Kansubire buli omu ali bulungi kamera nkola. Eh? Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Obadde Bannange. ogamba ki wamma? Okay, oli ku Executive Media, it's Real Time with Mimi. Shamim Manja lye linnya lyange, neddira Mutima Omuyanja, era nga bwe mumanyi nti ekintu ekibeerera ddala nga kikwata ku mukyala, naddala nga yeetaaga okufuna obwenkanya. Sometimes nfunayo otwanyi otutono twendeeta nensaba abakyala abalala baneegatteko tubeere ng'ate tukwasaganya ensonga ebeere ng'ate eggwa. Guno omusango gubadde mu mawulire ebbanga ddene nga ngulaba, naye nga saagala biyingiramu, naye bwe baasibye maama w'eggwanga ne ŋŋamba, omukyala ali mu myaka gya maama wange," ne mpulira nga kinkutteko bambi. Era mu byonna bye mmusabira kulaba nti akola ki, afuna obwenkanya. Ekisookera ddala, asooka ave mu kkomera. Ndi ne bawala ba Kamaali. Taata mwe Kamaali? Kamaali Paul. Eh, musango guno mwenna mwezze mugulaba nga gutambula ne gye gwetandikira eri. Waliwo eyankubirako ku mmwe nga baakakuba amama mmwe oluyi, yali ani? Mulamu waffe ono Edda. gw'olaba. Naye naŋŋamba tayagala mawulire, ebiki biki. Kati ne mugamba, "Mukwano, badde oyagala nkuyambe ntya?" Yali mulamu waffe ono gw'olaba. Kati ne bampa akavidiyo ako. Baamukuba mwaka ki mama mmwe? Omwaka guno oguwedde. 2024, naye nga bukya omwaka gwakatandika kaawe. Eh, yamukuba mu mwezi gwa kusatu nga guggwako. Eh, n'amupacca oluyi. So N'amukubira. Byonna mujja kubinnyonnyola, ogenda kutubulyako ku mannya go, naye nsaba kwebaza aba sponsors okuli aba Bubbles Beauty abakola ku nsusu, awo ku New Pioneer Mall ku level 4, room 106. Ate bo aba Alika Rentals, Boston, Massachusetts gye basangibwa, beera ogendewo opangise emmotoka. JJ Sounds ate yakugamba nti ebyuma byonna weebiri, screens kossa n'amataala. Abakola bino babayita Road ku kizimbe kya Light Building. Wabula ngenda kuva ku motoka ya Jalia. Akoze? Jalia alina empisa embi ezisembayo. Omukazi oyo atuwa atya emotoka nga ate bwatuweerako n'amateeka? Jalia n'ampa emotoka n'agijjako switch nga ndi n'abaana. Gwe kyoli okirabye? Anyiza ka switch. Nezikira mu kkubo wakati wa bu Bulijjo nga tuli tokamanyi. awo. Ate Ako kamanyi. bakanyigira ddala ne ka stoppinga nga yingini. Lwaki nga mba nakusasudde? Lwaki ompimira obudde? Naye ate kati gwe weereetedde ebizibu. Lwaki okozesa motoka ya Jali? Ate nina omulala ayinza okumpa emotoka. Tobamanyi abalina emmotoka ezakabi? Laba ono, genda mu ba Alika Rentals, balina emmotoka eza luxury, ezakabi, eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyereere. Balina Jeep, balina BMW, balina Audi, buli mmotoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina, ate ku miwendo egya wansi. Eh, Sawa zino sente zempa Jali nsobola okufuna emotoka mu Osobolera Bakaali. ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu. Mukwano, mponye, mponye Jali. Alika Rentals basangibwa ku 309 Sliding Street, Dracut, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978 852 27 98. Alika Rentals, rent, explore, experience. Room, I mean ku ground floor. Buli kyonna kyoyagala okubeera ng'ate bakuteerako, okya kuba nga ogenda okozesa Print Creations. Mimis Glamour bali awo ku Sapporo, sharia zonna, engoye empanvu ennungi, obukaaya mu wholesale ne retail price bwe bali. So beera ng'ate era nabo obanoonyaako. Ndi ne bawala ba Kamaali. Njagala ku luno nga toli biased. Omanyi kati ensi yayonoonese, kano kampala okukayisaawo, eggwanga lyayonoonese, eggwanga liri biased. Tuyina abakazi simanyi kyabatuuseeko, naye emitima gyammwe mivundu. Njagala bw'owuliranga story y'omuntu nga tonnabeera biased, si lwakuba nti gwe olina by'oyagala kuyisaawo, sooka okkakkana owulire story y'abantu, omale ogambe nti kale kino bwe kiba kibeddewo, kino tekyandibeddewo. Nga omusango ogusalanga muntu mukulu. Mulekerawo okusala emisango nga abatunda ebinyeebwa ku makubo. Mwemanyiiza okuba nga muwuliriza, okitegedde? So njagala nnyo omuntu agenda okulaba story eno, nga bwe nabagamba, sooka owulirize, oluvannyuma commentinga. Nabagaana ebintu by'ekisiru ebyokuba nga wakalaba mutwe n'ocommentinga. Don't be idiots. So bawala ba Kamaali bali wano okutunnyonnyola byatandika bitya mpaka kati okubanga maama waabwe ali mu kkomera ne muganda wammwe akyali mu kkomera. Sengimana Bosco mwali eruzira bonna. Kale amannya buli omu. E maama, kano nga kalungi bulala. Oli mufumbo? Eh, oli kalungi nnyo banna. Obulungi bulabika bwa maama. Maama. Muli bawala balungi, mulina figure. Oli goli mufumbo? Mm. Tolaba nga bali kunzoganya, baagala kuyiwa bufumbo bwange. Nti ne omusajja wanaaba wakajanja bimukwatirako wuwo kubanga olwanirira maama Anti we. Olwo bamanyi bakola bino mbu obufumbo bukole ki? Tebuyina, buyina gye bulaga. Sitori Oli wampeta yanjagala si ku kiddo. Si eno empeta. Yanyanjula ya mwaka guwedde, muzeeyi baamuwa ebibye n'abiri. Eh, biyajja wa muzeeyi era. Yagenda wa maama, muzeeyi yajja nkeera n'afuna byafunye namala n'afuluma. Baaliwo bamanyi teyasula nawe. Okay. So kati munnyinnyonnyole, tutuuka tutya wano we tuli? Maama, maama, embeera eno etandika ddi? Eno kati eriwo. Twasooka kulaba ka vidiyo nga maama wamwe bamupakya oluyi. Maama atuuka atya okukuba oluyi? Kuba kati muli bantu bakulu. Kakasa nga mwaliwo nga bakuba maama. Ate gwe oŋŋambye waliwo. Zubeeda, ffenna twaliwo. Mwena mwaliwo nga bakuba maama? Yes. Ne mutunula bwe muti? Kati kankubulire bwe kyali. Ffenna twaliwo. Kati fe okutuuka, bwe twatuuka ku geeti Nateete, muzeeyi yatowa order, kuba muzeeyi Kamaali, kino kyogera ndi mu kamera, muzeeyi Kamaali kati poliisi ya Nateete yafuuka yiye, yalagira ekyokukola era yatowa order. Kitegeeza N'agamba- poliisi y'e Nateete yalya. Yiye, yiye bulungi, kubanga abamu abakulu abali mu office tulina clips zammwe, tulina audios zammwe. Kakati Nga balya. Tuyina buli kimu, Zubeeda. Tobazibira ku liiso. Kakati we twatuuka ku geeti n'atowa Mutabani wo regional head officer wano Nateete. Wangi? Ono mutabani wo regional CID officer wano Nateete. Eh, ssebo mukulu, enamba yo bambi saakola ki, saagisevinga. Ah, tewali tabu maama. Muli mutya waka? Mpola mpola, tuli balwadde lwadde. Aba abagado balina aba security guard? Eh, ssebo. We bali waka? Eh, we bali ssebo. Eh, awo kirungi kuva buli tonaba kuddamu kufuna bakutawaanya balala. Sinnabafuna ssebo. Naye nga gye tuli mpola mpola mpola. Naye nga bambi namba yo naye saagisevinga mukulu, bambi nsonyiwa. Eh, tewali kizibu maama te. Eh, ndowooza oba nabo tolina byongamba, naye buli Allen enamba yalagire naye yankubira, then ne tusindika abapoliisi, kyoba olaba twataasa obulamu bwammwe. Bane twasiima nnyo ssebo mukulu, taata, twasiimira ddala, kubanga nze mbeera ne pressure za wansi awo zaasooka ne zinkuba ne babeerawo ku mulyango ng'ate abaana eno batawanyika, bambi ne badwawo okugulawo ne nsooka ngwa wansi ne mbeera awo, naye mwakola bulungi nnyo bambi, tweyanziza nnyo ssebo, tweyanzeege. Eh, kale maama. Tweyanzeege nnyo bambi, mwatuyambira ddala kubanga byaffe byali bibi, kuba bali bagenda kugwa munda, ndowooza tetwalisigadde. Tetwalisigadde bulamu. Kati maama, njagala nkujukize buli wagi mulundi gusooka twayogera kiwanvu. Eh, ssebo. Ate nembeera wa famire, kyoba olaba nkuwa ekitiibwa nga maama wange, nembeera mutabani wo. Eh, ssebo. Ate omulimu gwange ogumanyi, nkola ku misango n'okulaba nti abantu baffe mubeera n'emirembe. Ffe ng'abapoliisi tuba tumanyi kiki ekisobola kuleeta entabuka ntabuka entabuka ntabuka mu maka. Eh, ssebo. So mbadde nkuwa obuwabuzi ate nga nkusaba nti ebyapa obindetere ku poliisi, then tulabe ekiddako. Tewali ekigenda kuleeta emirembe mu maka gammwe gwe nakamaali mpozi ebyapa ebyo nga obirese ku poliisi, then ne tubatuuza. Ate njagala otegeere nti ekimu ku bintu ebiri kuleeta entalo mu maka gammwe Biri byapa ebyo. Byapa naye Owulidde maama? Nkuwulidde ssebo, naye weewuunya kulaba nga Hello? Nkuwulidde ssebo mukulu. Alo? Alo? Maama ompulidde, ompulira? Nkuwulira ssebo mukulu. Omanyi network ya Airtel naye etawaanyamu. So ndi mu ofiisi. Naye ssebo. Leeta ebyapa ebyo mbitereke, then tulabe ekiddako. Kubanga ekintu kyekwewuunya kulaba ng'omusango twagutwala mu kkooti agumanyi, naye ate ng'akola bino ekifo ky'okugamba nti emisango gigwe, kye basalamu kyekyo, ate n'agenda mu maaso n'okukola ekintu kino. Kuba bwe baatuyita ku Sande, madaamu oyo yajja wano namunyonnyola nga nkola sitatimenti awo. Namunyonnyola ne bampita bulungi tugende ku fakitole ye, naye kyavaamu ate abaana baali babatiddeyo. Naye nga ebintu bye bali bayiseemu byo biwanvu, nabigamba madaamu ye ng'omwami ye omwami wange ono alaba kimu, ayagala nfulume bwe ntyo nga sirina kye ndina, naye nga ddala by'ayogera ne by'akola sibiraba nti bituufu. Yalirese ne batulamula. Naye ebyapa bino mukulu ky'ongamba kituufu nakyo nkiwulira, naye ebyapa nabiterekeesa era nabiterekeesa wala, sibirina wano. Go ge mazima, sibirina. Naye ne nsaba Maama we. Wangi ssebo. Maama, ebipapula just ebipapula si nyumba, ebipapula si motoka, ebipapula si ttaka. Gwe beera muntu mukulu, leeta ebipapula, leeta titles mu ofiisi eya poliisi, then tulabe ekiddako. Kubanga titugenda kubiwa Kamaali nga otakiriza, titugenda kubitwala, si byaffe, tibiri manya gaffe, byammwe, naye twagala tufune okutandikira tubuuze Kamaali, kizibu ki? Maama kizibu ki?" Tine mutegerangane. Obukinava kyetagisibwa kutuleetera abantu ababakwatako kuva ku side yo, kuva ku side ya Muzee Kamaali, n'abajja kubeerawo. Ande Lwaki maama oyagala, lwaki maama oyagala kuteeka obulamu bwo mu bulabe just abw'ebyapa? Ebyapa byapa bibyo tobirina, n'omuntu wabiteresa tetumumanyi ffe nga poliisi. Owulidde? Kantu katono omuddukira ku poliisi, kiba kitegeeza nti poliisi naffe tubalinako obuvunaanyizibwa. Kati obutuba tukuwadde obuwabuzi, tugamba maama ebyapa sooka obireete, then tulabe kiki ekirala ekinaaddako. Owulidde? Ate ennaku zino nalabye Kamaali ategeerategeeramu, takyali mulwadde lwadde nnyo, tusobola kumuyita ne tutuula, then noyogera ebikuluma naye ne tuwulira ebyayogera. Mukulu ssebo, era nkuwulidde kye nkugambye nti era nkuwuliriza bulungi, naye omwami wange oyo tawulira, kubanga we twagenda era ku poliisi, bambi mutusonyiwe tubatawaanya era kuba mmwe mutuyamba, naye nsonyiwa. N'abigaana ne tugenda ku kkooti y'amaka e Mmengo. Olaba kye baamulagira kyennyini ne bamugamba epoloti mukyala gikuwadde ogitunda omuweko ssente ezo teyampa. N'abamugamba kyusa ekyapa ky'ewaka okiteeke mu mannya gago n'agage. Ekyo teyakikola. Naye wano we baatuyita n'ayitamu abo abantu be yayitamu nti tugende e Nalukolongo. N'angamba byonna leeta wano, kumba ayagala ngende Bukolokolo. Kandabe wenna asobola okutereera nga amaze okutereera bulungi. Ekinaddako mukulu ssebo si kugaana, si kugamba nti kunyooma, era tuddukira ku mmwe era mmwe mututaasa, naye nange embeera eno ky'ova olaba nagitwala ku gundi ku balamuzi. Oba kutwawula batwawule. Ye agamba tayagala divorce, bw'aba tayagala divorce omulamuzi nti atuwa amateeka nabyo tabyagala. Naye kandabe embeera wenaaba nteredde, naye si tetunyooma bambi bunyoomyi taata, nkusaba mukulu onsonyiwe, si kunyooma si ki, naye andabe ebinaabeera. Kati maama nkubuulire. Wangi ssebo. Nze kinkwatako kulaba nti poliisi tugenda kuteekako omusango ogw'okukweka ogw'okukweka ebyapa, owulidde? Ate ng'obirinako obuvunaanyizibwa. Birinako Now, obuvunaanyizibwa, ssebo. Obirinako obuvunaanyizibwa, naye kati Mzee Kamali yakugulako omusango, owulidde? Ogw'ebyapa. Nga poliisi tutunaba kutegeera ebyapa ebituufu ebyammwe babiri biriko amannya g'abantu babiri oba ebyapa ebimu biriko amannya go gokka. Now, oba oba obiremera kiba kitegeeza nti oli munyoomi, olina emputu, towuliriza, poliisi terina ekyegenda kunkola. Kijja kulabika bubi nga nkututte mu kkooti nti wakweka ebyapa, ate ebyapa nga bibyo, owulidde? Bibyo naye bibireesewo olutalo. Abafumbo gwe na Mzee Kamali. Ate taata mukulu munnange ompita era mba maama, naye era nange ku lw'okuba obukulu bwo nange nkuwa ekitiibwa nti oli mukulu taata, si bunyoomyi si ki, naye we twagenda mu kkooti era nga njagala ebintu ebyo bigwere eyo, ebintu bye mbumiwe mu maaso g'omulamuzi awandiike, saakola bunyoomyi, ate ye yennyini ye yabimpa. We namala okumutwala byemutwale n'abijjamu n'agamba ebyo bitwale, naye we yamala okuteekako embeera y'okugamba nti ngenda kukasuka ewabweru ogende nga tolina ky'oyina, awo we nagambira nti ngenda bimuwa mu maaso g'abakulu, si kunyooma era saabimubbako, ye yennyini eyabimpa buli kimu kyonna. We nabimutwalira yali binteresa bulijjo n'ajjamu byabya n'agamba bino gira obitwala, naye we yaŋŋamba ogenda kubimpa otambule bukolokolo nga tolina ky'oyina, si kunyooma, si mputu, sisobola kubanyooma nga mmwe mutubeererawo, sisobola. Kati maama wabitereka wa? Wabitwala Kisoro, biri mu Kampala, biri Mengo, biri mu banka, wabitereka wa maama? Ensonga eyo yava ku Kamaali, ku taata w'abaana Pawulo, kuŋŋamba mbu ntambule bukolokolo ngende, ne ŋŋamba kangende mu kkooti mbimuwere mu ki mu maaso g'omulamuzi atulamule kino kidde wano, kino kidde wali, naye yennyini ye yabinkwasa, sigamba nti nabimubba okuva dda. We nabimutwala ku woofiisi n'ajjamu by'aggyeemu ebino n'abinziriza, naye obwakya n'aŋŋamba ojja kugenda nga tolina ky'oyina, ne ŋŋamba kambitereke mbimuweere mu maaso g'omulamuzi awandiike nti ono alaze wano, ono alaze wano, sigamba nti kunyooma oba nti nabibba. Maama tonzemu ekibuuzo, ekibuuzo kiri nti wabitereka wa? Nabitereka waliwo we nabitereka mukulu, sigamba nti nabitwala ekisolo, si kisolo, naye nange saabyebireka muno mu nnyumba nti mbeere nabyo. Njagala ombuulire nti biri mu banka oba nabi. Kisoro oba mbirina mu Kampala muno oba Mengo oba waka, eyo ansa njagala, toyogera linnya ly'omuntu. Era nawe we nabitereka wali safe mukulu, tebirina kye bigenda kuba taata, era ebyapa byo ng'obutuusa ajja bifuna ebyaffe ffembi, naye aneewakana n'aŋŋamba sirina kye nina kuva ku myaka 16 gye namufumbirwa ku myaka 38 muntambule bwe ntyo, nje saabitereka nti mbibbe. Katumalirize maama katumalirize, nina abagenyi abalala basimbye layini. Tumalirize bwe tuti. Nze ngakulira poliisi ate alituka ku nsonga zammwe, njagala ebyapa ebyo. Ku sayidi yo ekibuuzo kiri nti ebyapa ojja kubireeta oba togenda kubireeta? Then tumalirize. Andi mukulu nkugambye nti sirina kyenyoomye, naye kye mbadde nkusaba nti engeri gye tuli mu kkooti tubimalirize bigwe bigwe, oba batuwadde divorce oba tebagituwadde, bigwe bigwere awo, buli omu adde wano n'omulala adde wano. Kale onsindikire looya wo maama, mmanye nti olina looya wo, munsindikire leero oba enkya ajje tugire ebitwogera. Kale ssebo mukulu, kale ssebo. Looya wo mwagala omunsindikire then ebirala nja kubyogera naye. Kale ssebo. Maama siba bulungi. Kale ssebo, nawe siba bulungi ssebo. Kale. Neyanziza ssebo. Oda nze ne Agi abo tebayingira. Maama n'ayitawo ne Bosco munda. Bwe yatuuka munda, Koro Zubeda byatandika bwe biti. Njagala ebyo. Story etandikire bulungi ku kiddo. Mumanye mu maama waffe abonaabonera ffe abaana. Twali ku mulimu, nze nga ngenda kulaba ku muzeeyi naye naakamala kukola mirimu gyange. Muzeeyi ne mukubira ne mugamba muzeeyi nzija ku mulimu. Nina ebintu bye nali muguzeeko nga biri miliyoni nga 3 nga ngenda binona. Muzeeyi atunda ki? Afulumya mmere, buwunga, osangibwa Nalukolongo. Nali muwadde ssente ne mugamba nina bye nzize nnona. N'aŋŋamba Allen ozze naye mbadde nsaba nga tetulina kye twakoze. Sooka ogende ofulumye maama wo mu nnyumba. Kati ng'agamba nze Zubeeda nga si byagamba atumye, yagamba nze live nanga agenda ofulumye kinnyoko mu nju. Ne mugamba muzeeyi buzibu ki? Kuba waddiyo ngiina. Ne mugamba muzeeyi buzibu ki? Lwaki nfulumya maama wange mu nnyumba? N'agamba otaafulumye. Nga muli ku ssimu? Yes, naye ntuuse ku mazida. Olwo ye ng'ava ku dialysis. N'aŋŋamba w'otaafulumye maama wo mu nju mugenda ssanga mayiti. Ompulira Zubeeda? Ne mugamba muzeeyi ekyo sikisobola wabula kankole ki? Kankulindire wano eno. Ojje tubyogeremu. Bwe yatuuka n'apaakinga emmotoka, nze naliwo ne Bosco gwe yasibye gwe yatutte oluzira gwe yawaayirizza. N'agamba Allen kye nakutumye okikoze ne mugamba nedda. Kati Bosco n'asembera n'amubuuza muzeeyi kiki kye batumye Allen? Munamugamba agenda afulumye maama wo mu nnyumba. Bosco n'amugamba maama ku myaka maama gy'alina abazadde be baafa nga muto. Maama ali myaka emeka? Maama awezza emyaka 56. 56 yamuwasa nga alina emyaka 15. Kati baba bamaze bonna emyaka 41. Tanobangako, tazaalangako bweru, tafunanga musajja mulala yenna. Eyo bwino wa maama. Bosco n'amugamba muzeeyi tekigenda soboka. Bosco yali akagamba tekigenda soboka. Muzeeyi yalina food flask mu mmotoka n'essimu n'abimukasukira. N'abikuba Bosco. Bosco n'amugamba naye muzeeyi ekinkubya kugamba tekigenda soboka. Muzeeyi kiki? Muzeeyi n'atabuka nnyo nnyo ab'okucuma baaliwo abalya we Nalukolongo mwamanyi olwo olutalo. N'anyiiga. Kati nze ebintu byange olumu nsooka ne nkakkana. Kyova ne kata nnoonya tannanfuna. Sina kye naamukoze naye yagambye amukwatira ku Allen. Ne nzira ebbali namugamba Bosco omanyi tukoze tutya? Nangamba Allen maama bamugoba kiki? Maama bamugoba from nowhere Zubeeda kuba muzeeyi yasuula maama waffe mu nnyumba 6 years. Tamuwa mazzi, tamuwa mmere, talina kyamuwa kyonna kabe medication. Ate maama waffe yagenda okuvayo nga basabye ssente z'okumulongoosa ekiwanga. Owulira? Era ebipapula biibino wano eno. Mulwadde muyi nga ffe ssente tetuziyina n'atambula n'agenda. Yamugoba mu bizinensi ye n'agiteekamu muganda we Ssenga Jennifer. Ssenga Jennifer oli mukyala wa mpeta, mukyala wa mpeta era bamulamu bo oba gye bali eyo ekisolo nze nkowola Father Sebatwale jangu oyogere ne ssenga waffe kubanga yasinze otutabulatabula embeera yonna. Oyo n'ajja n'atula mu bizinensi ya maama. Bwe yagitulamu maama ne bamuzza ewaka. Maama yakolanga mu bizinensi y'obuwunga ng'alina dipo eya bbiya ne soda n'omukombooti byonna. Maama nga mukyala mukozi, yes, n'amugoba. Yes. Kakati we yamala okumugoba kati kwolwo we baamuyita ssenga naye yagirako oyo ssenga gwe baatuuza mu bizinensi. Kati muzeeyi n'agamba Bosco nzirako emabega munsonyiwe. Bosco yagamba Allen tukoze kya nze ne mugamba kye nnyinza okukola ku myaka gye nnina. Maama wange tajja kuvaawo okuggyako nga muzeeyi atugambye mbu ava wano akola ki? Alaga wano. Ne mugamba nze sirina gye mmutwala. Bosco yaddayo n'amugamba muzeeyi ffe tubadde tugamba maama waffe talina gy'akola ki? Gy'alaga. Muzeeyi yamupacca n'amukuba. Kiki muzeeyi ng'alimu okukuba w'amagye? Kuva dda akuba. Bonna bamumanyi ne ku kintu kye kisigula yakubanga n'omugenzi ne beegoba. Kuva dda akuba. Kaakati mu Bosco we yagaana muzeeyi n'agenda n'amuggulako omusango ku poliisi y'e Nateete. Yakwata ennyondo muzeeyi Nagenda ku polisi y'e Natete, naga Bosco abadde agenda kunkuba nnyondo kunzita, kyokka nga naliwo nze kamwa kwogera n'abantu abalala. N'akwata maneja we naye yennyini ne mukyala we ne ssenga oyo, ne bagenda ne bagula ku Bosco fayiro. Kati baamuyita enateete. Bwe baatuuka ekiseera, muzeeyi bw'amala okugula fayiro, alina gino emize gyakula kuba gikolegana n'abasirikale, agenda n'aggula fayiro n'abagamba temumukubira, musirike. Ne baluka fayiro paka wa mu kkooti. Eba etuuse mu kkooti, bagenda okunona nga bakutwala lumuwa Luzira. Kaakati Bosco tebamukubira na ssimu. Nze nali wa Kasawo awo mu Kikuubo, mumanyiiwo muzeeyi Kasawo, mumanyi ne muganda wange oyo Bosco. Ngenda okulaba emmotoka y'obuyonjo Raum ng'enonye Bosco nga mulimu emmundu meka? Nnya, nga bambadde leeya. Kyenva mbagamba muganda wange mumutwalawa? Bwe bamututumye baamuvuga, nagezaako okukwatako ebifaananyi bwe nti, amasimu ne bagatugamba wansi, ne tugateeka wansi ne bagawamba, bagenda nago. Naye waliwo ka vidiyo ke tulina. Naye waliwo ka vidiyo Byonna era ke mujaga twasigaza. Eh. Mwogere nga mulina obujulizi. Nze Tubiyina mbulina. byonna. Nga Kyeva bamutwala. Zubeda ndinnya piki nenga omusayi gwa maama wange so akola ki guleka, nengoberera muganda wange. Nagenda okulaba nga emotoka egenda mu poliisi munda enateete. Kyava muzeeyi aliwo, muzeeyi Kasawo akubira muzeeyi n'amugamba, "Yi, kiki ekiriwo?" Mbw abo abaana, oyo Bosco bamututte, kati Allen yaddako. Kaakati nga ŋŋenda nga ntuuka ku poliisi, Bosco aba flying squad wali eri ku poliisi waggulu e Nateete. Siwaayiriza poliisi y'e Nateete, bwino yenna tumulina, era mubadde nga mukubira maama nga mumugamba aleete ebyapa. Poliisi y'e Nateete ddi we yatandika okukwasaganya okuleeta ebyapa? Mwe mutereka ebyapa abantu bye beekoledde. Kyava Bosco bamuteekayo munda ne bayita muzeeyi. Muzeeyi okutuuka, abalubaga Millers mu Uganda mumanyikiddwa muli kibiina kigagga nnyo. Muzeeyi n'ateekako audios n'agamba Bosco, "Kyenkugamba okwogera kyolina okukola ki?" Olwo abasirikale bawadde muzeeyi ofiisi ne baggaliramu muganda wange ne muzeeyi. Okiwulira Zubeeda, ffe tuli kutulugunyizibwa mbu bwe baba bakukutte mu mateeka si we bitambula. Ne bamuggalira mu room muzeeyi ne Bosco. Muzeeyi n'akozesa Bosco byonna byawulira byakola ki, kwe kwali okusabiramu 7 miliyoni. Omuntu gwe yabira olunaku lumu yagamba mbu asasanyiza 7 miliyoni azaagala. Bosco namugamba omusango sigumanyi. Nyina wano eno vidiyo nga Bosco awa muzeeyi ssente ku poliisi munda omwo mu room ng'amuwa ssente. Ebiseera ebyo twali mu red eyes. N'agamba oba tompadde ssente bakusibe paka Luzira. Bosco n'atugamba ngenda kufiira Luzira kuba tuli mu red eyes. Mukyala we yadduka, tetunoonya ssente netuzireetera muzeeyi. Kaakati muzeeyi tuba tukyali awo ng'agamba mukubira maama wamwe ajje wano. Maama yali agaanye kubanga azze atulugunya maama. Maama yatuuka ekiseera ne yeekyawa, nagamba nze sijja bigendamu. Oyo ssenga Jennifer n'agamba maama jangu tugende ab'e Nateete, mukimanyi nga ku revenue. Maama wange ne mutuuza ne mugamba maama togenda. Ssenga najja n'amunona oba lwali lupango ye ne muzeeyi, ffe tetumanyi. Maama olwatuuka mu ofiisi, muzeeyi yamugamba njagala 7 miliyoni zensaasaanyiza mu kunoonya mutabani we. Maama kyava amubuuza lwe luli lwe mwalaba abatamanya gye lwava. Maama kyava amubuuza 7 miliyoni zoyagala omwana akuwe yakukoze eki? Mumwana yankwatidde ennyondo. Abaabaddewo bagamba teyakutte ennyondo. Kyava maama amugamba oyo mwana wuwo gw'omuzaala, era kavidiyo ako ne mukawuliriza. Yamugamba oyo mwana wuwo gw'omuzaala, kaakati oba omusiba kola ki, musibe. Yali tannakimalayo, yamuviira oluyi mu ofiisi omwo. N'alukuba. Mwalimu Jennifer, mwalimu mukamwana waffe, mwalimu muzeeyi waffe tumuyita taata, muzeeyi taata Matiya, mwalimu n'omuntu omulala awo ne Bosco. Okiwulira, n'amukuba oluyi. Naye Zubeda, oluyi lwe mwalaba muzeeyi yali tagamba mbu akuba bukubi luyi, yalukuba bwati mu face, eh? Yali agenderedde maama akimanyi maama yalwala ekiwanga kyakulongoosa. Yamukuba ndowooza atuuke waka akole ki? Afe. Afe gugwemu. Era maama yatuuka ewaka okuva olwo oluyi lwe wamukuba. Zubeda, olaba waneeno olwo oluyi maama yatuuka wabweru olwo. Jjukira nze n'ono awadde order tetuyita wali, ffe tuli eno wansi. Balumukuba kwe kumyuka bw'ati. Yes, era ffe tetwaliwo. Abantu bagamba olwo oluyi ne balukuba nga Balumukubirawa? Ku poliisi. Ku poliisi, Nateete nga waliwo munda. Mu ofiisi ya region. Omusirikale ateekayo guno omukono gwe mwalaba, musirikale yali ali munaani. N'atekolawo ki bwe yamala? Talina kye yakolawo. Bwe nagezaako Zubeda okuyitawo Era bwe nti Nateete? Enateete bwe nagezaako okuyitawo bwe nti, Ŋŋende neekubira enduulu, banaye maama wange bamukubidde waneno. Mulimu omusirikale omu yaŋŋamba omusajja akubye mukazi we. Obadde ogamba ki? Ng'afaanana atyo. Mumanyi buli omu sobola omusongasongamu bonna. Mukazi musajja? Musajja yakyogera, musajja Zubeeda. Sirikale b'e Nateete nga muli bayala nnyo. Bazibu nnyo. Bw'oba oli enguzi Njala girye naye okole. ebaluma. Kaakati maama waffe n'afuluma. Mu kufuluma alina ekiwanga kirwadde okuva yamukuba olwo oluyi. Zubeera ne wetugenda maama n'omusanga saawa zino Luzira gy'ali, omusuwa guno omusuwa gwakyuka bwe guti n'amererawo obututu bwa black bwajja wano. Tandika okujjanjaba maama waffe ne guno gwa kano. Muzeeyi teyamuwa wadde ebibiri ne tugenda ne tuggulawo Eyakuba fayiro. tebalina kye bamukola ku Tewali poliisi. kye bamukola. Kati nkunyumiza bino ebigambo, Zubeeda, omwavu wakufa waneno mu Uganda. N'olyoka olaba omuntu n'ayimirira mu kamera, full figure, N'ayimirira mu kamera n'agamba mbu am government, where are you? President Museveni, we too. Goyo full figure si yakulonda yekka. Webaba basoma kalulu tofuna kalulu kaani ka full figure omu. Oweekitiibwa President Museveni, tusaba okkeko wansi muffe abantu ba bulijjo, tulina engeri gye tubonaabonamu, Ffenna taata tukulonda. Maama wange yeebasa eruzira tamanyi mukulembeze yenna mulala. Oyo full figure gwoba olina n'ebyoyisaawo, naye abalala baagala abantu baabwe kuva ku deep ku mutima. Naffe muzeeyi taata tuli eno tuli bantu bo. Bw'ayambala yellow n'atuuka mu bantu yenna yenna n'abavuma n'aswekeera. Full figure ye yasooka okusosookereza n'antuukirira n'atugamba bwe tumuwa ekyapa eki kimu abimala, ffe ne tugaana tumugaba tuli mu mateeka. Mulina maama mwe alina ebyapa bya tataamu? Ebyapa bya taata byaliko yekka yabimuwa, yabimuweera mu ofiisi. Ofiisi ki? Ofiisi wali eri mama gye yali abeeramu eya soda, wali eri mwe yali asobeza n'ennyumba z'abapangisa, mwe yabimuweera. Yabikwatanga ate ebyapa yabijjawa mamaamu? Maama ebyapa kuva dda nga yabitereka, nga yabikuuma. Kuba bakolanga Ebyapa bonna, eh? byonna From nga 15 years, yabikuuma. Zubeeda. Kati binene ebizibu byonna byonna bye byatandika, muzeeyi nga atandise ogasimanyi ayagala kwejjanjaba, ayagala kwejjanjaba. Kati ne bakkaanya ebyapa muzeeyi byaliko yekka, maama n'akwata n'abimukwasa byonna n'abimuwa. Kati bino ebyapa bye baliko ababiri babiri Nga baagula babiri, bwe baagula ababiri. Bye baagula ababiri n'abikola ki? N'abisigaza. N'abisigaza. Waliwo ne bye baliko abasatu, olwo nga yakaleeta ani mujja we. Waliyo n'ebyapa nga biriko abakazi babiri. Kati kankubuulire. Bye baliko abasatu. Kankubuulire Zubeeda wekiri, eh? Muzeeyi yaleeta omukyalo omulala, temunamumanya, ndowooza mumulaba mu kamera. Waliwo omukyala ali mu kutambulira nga ayambadde ekigundi kya red. Ekitengi. Oyo omunene. Kaakati story ya maama ne muzeeyi, muzeeyi azenga azaala abaana ebbali biki byonna kyetutalinaako buzeeyi. Era maama wange tacomplainingangako, temumuwulirangako ng'alera abaana b'omusajja ng'omukazi oteekeddwa ebimu bikola. Kaakati maama n'alera abaana, maama waffe. Are you seeking exceptional education for your child? Look no further. Valua Education Center Kitiko Kigo warmly welcomes students from kindergarten to top class. Our dedicated teachers, nurturing environment and academic excellence ensures your child strives. Join our learning community, engaging lessons. The path of success begins by taking the right step, and that's why Valua Education Center offers from when your children begin their journey. We provide the best, not only focusing on academic excellence but also other practical life activities. Enroll now for excellence. Oyo bamuyita Tumusime Gawuda, yazaala abaana babiri, Eva ne Tom, n'anoba okumala emyaka 16. Okiwulira nga ffe tuleeze abaana be baganda baffe, nze ne maama n'abasigadde baganda baffe ne bavaayo, tetubayisangako bubi, ate nabo tetubalinaako buzibu, tebannavaayo mu kamera wadde kutunyega kintu kyonna. Maama nazza maama, muzeeyi nazza maama waffe oyo. Bwe yamuzza yasanga maama wange sikuwalana. Maama eyasooka mu bufumbo yanoba, eh? Ah, ah. Kiri bwe kiti, Zubeida. Abo baganda baffe mulaba batuwalana. Waliwo maama waffe asooka mufumbo gwe nkugambye yawasa ono n'amuleka e Kampala, n'agenda n'awasa oli n'amuleka ekisolo, wayitawo akaseera n'amugyayo. Ye maama waffe gwe yaleka ekisolo. Baali bamaama bameka from the start okuva mu bwavu. Okiwulira, maama waffe oli n'atuuka ekiseera n'afa. Bwe yafa yali mu divorce ne muzeeyi. Okiwulira, naye ffe maama waffe yali mukazi mukozi era ng'abiraba ebifo eri bali beetwala mbirigo, n'agamba nze Ntegeera nnyo, siyinza kukola bintu byange nga siriiko. Era nga bwagamba tukola ffenna, onteekako, kubanga yalaba ekyatuuka ku munne ne baguluba embirigo ne bagenda mu divorce. Yafa wabulayo ennaku mmeka divorce etuuke? N'afa. Nze nalinga mmulaba naye nga siwa nnyo budde. Naye oyo omusajja talina muntu gw'ayagaliza kirungi yadde. Innocent, oyogedde point. Ayagala abaana bonna basiraane. Innocent, oyogedde point. Talina mwana gwakatagana naye, buli mwana afuna ku ssente, oyo mubi, oyo mubbi, oyo muyaaya. Innocent, oyogedde point. Omuntu yali asinze okuba muzeeyi nga ndi ize ku oyo omusajja, naye yawemuka. Innocent. Kubanga nayogera ne ssenga, ssenga nayogera ne maama, ne boogera naye ku bintu by'ettaka, owulira? N'abalaga bo tebategeera. Naŋŋamba ekizibu kye nakola nga bw'omanyi Aleni, nti oba n'omuzadde nga tomanyi nti asobola okukola ekintu, kati twamutegedde. Okitegedde? Yasigaza transfer, n'asigaza ettaka, empapula. Kati ne ndowooza n'abantu okukyusa nja kukola ki? Kati okumanya nga alina ekigendererwa, yakubisa Trump essimu, gamba Innocent ajje, ŋŋenda kufa, akyuse. Kumba ye alina ebigendererwa bye ne byeyali. Bwe ntuuka ne mugamba, muzeeyi, ebintu byange ne mbikyuse, nze abikyuse. Ne mugamba, ate obikyusa otya? Nze alina obyekyusiza. Naye yakitegeera. Namugamba mama wesemu nti muzeeyi obulamu bwe bwalimu, omuntu yenna oba embeera yonna gy'ayitamu nga temuyisa bulungi, abaana nabo baba tebali bulungi, owulira? Naye neera nga ngattagatta ebintu ebyo muzeeyi byajja akola mu bulamu bwaffe, oyo omusajja kiira mubi nnyo. Kati gwe kyolina okumanya, Bosiko bamukwata. Bosiko yamuloopa polisi awa. Ye Nateete munnange. Bwe yafa, obulamu bwa maama bwe bwali butambula, kuba olwedde yali mu kibuga ne bazimba ago amaka golaba ge bagamba mbu maka gaali ga mukyalo ono Zibweda. Ngenda kuba amaka g'omugenzi weegali ne ku kitundu bagamanyi. Ago amaka ga maama baagazimba ne muzeeyi from day one, era bakimanyi. Awo bagamba mbu waali amalaalo, bakulimba. Gano maka tugende nkulambuza waali amalaalo, waali mmanju. Era abo abaana aboogera mbu waaliwo amalaalo, olunaku lwe baali basengula ago amalaalo nga bagatwala Mpigi, Wiri Babiitu, Innocent, mwali luddawo nga batwala amalaalo nga basengula maama wammwe, Ffe twaliwo n'omusajja agasengula, ffe tumumanyi. Ne bagatwala Mpigi, muzeeyi n'azimbamu emizigo awaali amalaalo, so si wali maama waali. Maama waffe n'afuna amaka ge ag'obukadde ge baagala omuggyamu, kuba the twali tubeera Nalukolongo. Muzeeyi n'agamba, nkuziza abaana bange abawala wano, wajjawo abantu bangi, tuzimbe tubaggyewo. Ne bazimba bameka? Ebyo Wiriba byabuuza mbu ekyapa kiri mu mannya g'omusajja Zubeeda. Buli omukazi we bamuzimbira amaka, kyetteeka gabeere mu mannya go. Bangi abali mu mannya g'abasajja. Si bwe kiri? Kaakati bwe kiri. Kaakati maama waffe n'abeerawo ne bakola. Muzeeyi n'akyawa maama, n'akomyawo oli omukyala okumala emyaka 6 nga maama waffe mukyawe, n'aleeta omukyala oli. Baali bakoze ebintu. Maama tumusiime, sikuwaayira kukyanga okomawo bagende mu lands oba baleeteyo ekintu kyonna, talina kyabagasseeko. Yasanga byonna biri ki bwebiri, wabula ebyaliwo byatoddeko. Muzeeyi yakuba maama olunaku lumu. Maama waffe azze atulugunyizibwa, mwe mwalaba luyi mu kamera. Muzeeyi yaleeta ekipapula n'agamba maama, kola transfer, ŋŋenda kitemu wenjagala okuzimbira omukazi gwe nazzizza. Maama n'amugamba, kola transfer wanene, wongamba okola transfer wange naawe twagulawo baaba weyagala ozimbira mujja wange. N'amugamba oba tokikola. Yakuba maama n'amuleka mu ntebe ng'azirise, n'abimba ejjovu n'atambula n'agenda. Nze nali mufumbo. Zubeeda, omukozi wewaka bamuyita Ssanyu Gertrude, ye yankubira essimu nanga maama walambadde wano. Nenziruka maama ne mutwala emmengo. Maama we yakomawo yantuuza nangamba, mwana wange, sigenda fiira bintu, kankole ki? Kansayininge. N'asayininga. Abatuuze b'ekitemu mumanyi, era n'omwami muzeeyi gwe yasooka okugulako ettaka ne maama naliwo, ne Bosco gwe yasibye eruzira, ne sente twazijja mu banka yaawe ekyengera, ne bulooka yali musisi nga tugenda okugula eryo ettaka ly'ekitemu. Maama wange, Nga muguliraani? Nga lya maama ne muzeeyi aba. Eh, kati lye bawa ono omukazi omulala. N'alikyusa n'aliza mu mannya ga Gawuda n'omwana we omulenzi lisoma Tom naani. Ne Gawuda mu kunyigirizibwa okungi behind the ki, the camera, mama n'aguma. Twava ku ekyo, muzeeyi n'ajja mu kamera n'agamba tulwanira ebyobugagga bye. Mukyala Mwagala mulemesa ku kufuna ddagala, taata mwe temwagala bamujjanjabe. Mukyala Zubeeda, mugenzi okulaba muzeeyi guno omwaka gwatandika gwa 6 nga mulwadde Ng'ali ku wa nsigo. dialysis. Okiwulira? Eh. Eh. Mugenzi okulaba muzeeyi nga muzeeyi tutambudde naye ne bamukebera ensigo nga ffe tuli naye ne tumujjanjaba nga temumanyi. Omuntu n'ava eri n'akubuukira, gwe waba wulira nga kagatto kakutuuse kambali, omuntu n'akubuukira n'ava eri n'agamba mwagala kubba bintu bya kitammwe. Nga ddi we mwali mutulwisizzaako gwatubuukira? Nga ddi? Kitaffe yalwala, nze kamwa kwogera muzeeyi amazima ogamanyi. Twakuteeka mu mmotoka ne maama, musawo yasenguka kwolwo ne wakati waali ssente obuukira bba wange mumutawaanya ne tutambula ne tuka bba wange yali akolera naye sirina mu ngatto ewaka nga tewali ssente. Maama n'agamba muzeeyi afa, muzeeyi yali asesema ngeno waayisa asesema eno wakola ki, ne tumusitula ne tumuteekayo. Twatuuka mwami wange yali akolera mpa 1,800,000, Ne tuddusa muzeeyi ku Novik. Olwo baali bamaze otugaana, yagamba kati agenda atandika kukola dialysis. Nze taata wange baamuteeka ku kagaali Zeyi Kamaali ne bamutwala Zubeeda, Ne bamuyingiza mu room nga manyi gukoze eki, nazirika. Ab'oku ddwaliro bakimanyi, sadda ngulu, nazirika nga manyi gukoze eki. Atubuukira Innocent Williba Biitu baali luddawa mwenna basenga zi Akina senga Akina baani mwali luddawa bafuulu figa mwaliwa. Ne tutuula mu ofiisi ey'eddwaliro ne batunywera ne bagamba taata wammwe mulwadde agenda atandika kukola ki, dialysis. Kasete yasooka bagimuteeka wano mu kifuba, ffe twaliyo, Zubeda mwaliyo, ffe twaliyo. Muzeeyi ne bamujjanjaba ne tutuula, omusawo n'atutuuza ne tutuula mu meeting. Zubeda, oba olwadde ensigo ng'olina ssente osobola oteekamu ensigo ki endala. Kaakati ne batutuuza ne batusomesa ne bagamba taata wammwe alwadde ensigo, muzeeyi olwadde ensigo naye zonna ki tekuli emu tekuli ki zonna ki ate nfu ddala muluddewo ziraba naye osobola ozikyusa. Ne batugamba omutasobola okukugabira ensigo omwana wa maama wo, ffe twali mu ofiisi naliwo, omwana wa maama wo akuwa ensigo then odde ku baana ba taata bo then odde ku mwana wo, okitegedde? Ne batugambira awo muzeeyi n'atunula mu famire oyo senga Jennifer n'agamba asobola omuwa mu baana, ne ŋŋamba nsobola okukola ki okumuwa naaweza ebbiri. Muzeeyi n'atutunuulira n'agamba gwe olina emyaka emeka? By then nalina emyaka 24, yes, 24, 23. Muzeeyi n'agamba oli mwana muto, sisobola kukkiriza kukola ki. Kati n'agamba omusawo abo bonna boyogedde temuli. Omusawo n'amugamba option ndala, osobola kati ogula ensigo. Yatunyonyola ogula ensigo byonna n'abitugamba, muzeeyi ne tubimugamba. Olwo olunaku olwa Innocent yali azze, muzeeyi ne tubimugamba. Muzeeyi n'agamba sisobola kugula nsigo, saakola ki, kansigale nga nkola dialysis. Omusajja n'atubaliramu, dokita n'agamba okukola dialysis sente bweziti bweziti bwetyo, sinziira ddwaliro ly'okola ki ly'olimu. Ffe twali mu Novik already ne batubalira. Muzeeyi n'agamba ffe katugende twerowooze ne tufuluma. Nali nze senga, maama, driver ne Innocent. Innocent yatuuka ku kyuma n'agenda ne tutuula mu ofiisi taata wange ne tumubuuza muzeeyi tukoze tutya. Muzeeyi n'agamba ale nireeta ekitabo ne tuleeta ne tubalamu wano ewiiki tukola tutya. Ekyo Zubeda nziramu nga nkyogera nga nkisimbako essira. Muzeeyi waffe obujjanjabi si bwe bubuze. Nze natuula mu ofiisi ne muzeeyi ne maama ne ssenga ne tubala. Muzeeyi n'agamba ewiiki tukola ssente mmeka? Ebimu bigenda kuba privacy ye naye ye akimanyi. Ne tubala ssente zaakola ewiiki ne tukubisaamu omwezi ne tukubisaamu omwaka ne tutoolako ssente z'agenda okukozesanga buli mwezi mu ddwaliro. Ne tugamba olwedde ssente z'akozesa buli mwezi mu ddwaliro bwe ziti tukubiseemu era omwaka, ng'era ssente zisigalawo nga tezenkana wadde kkoota gy'aba atutte ki kuzaakola z'aba atutte mu ddwaliro. Muzeeyi n'agamba nsazeewo baana bange ndikola dialysis mpaka bwe ndikola ki Bwendiva mu bulamu bw'ensi ekyo twakisalawo nga famire, si kunyigiriza muzeeyi oba nga ki, ne tukyogerako. Muzeeyi n'agamba yes, ne tutandika. Olwo maama yakola ki? Yamujjanjaba. Era ku Novik namwe mukimanyi, maama yajjanjabanga muzeeyi, mukimanyi. Maama gwagamba simanyi teyasoba nnyo nnyo nga yamuvuga nga yebaza maama waffe okumujjanjaba, abantu ne bajja waka ne Radio Maria nejja nafukamira wansi ku ttaka. Tuyina ebifaananyi ng'ali ku ttaka ne ssenga bafukamira, basenga babiri ne taata waffe. Maama waffe ng'ayimiridde ng'amwebaza okumujjanjaba. N'amubuuza, oyagala nkukolere ki mukyala, kuba onzijanjabye nnyo? Maama n'amugamba njagala emmotoka kawundo kuba zaali zaakajja. N'amugamba ekirala nja kukigamba, n'amusaba okuzimbira kojja waffe. Muzeeyi byonna yabikola, yamuzimbira eyo empigi gy'owulira gyagamba akasuke nga badde amusiima. Naye ono omukyala bwe yajja ono ono Gawuda, then ne ssenga ebizibu ne bitabuka nga bo buli omu asika. Ono ssenga alina obufumbo bwe n'omusajja, naye asika zawuwe, n'oli naye asika akola ki? Kati muzeeyi n'atandika osaba ebyapa, njagala kino, njagala kiri, njagala kiri. Bulungi nnyo, butereevu. Omusajja nga takwesiga tasobola kuteresa adde neweba ndagaano tasobola gikuteresa. Ate ekirala kiri kimu, Zubeeda, olaba omusajja aleeta ebibye n'agamba bintereke, n'otereka n'ebyammwe bye mwakola bameka n'ebibye. N'ebibye, weebale nnyo. Ekitegeeza omukazi yali aki yali amwesiga. Era maama waffe tavumangako muntu yenna emyaka gy'alina. Zubeeda, n'ogenda ku kyalo oba wa ne baga mukyala Kamaali Vereena, oyo tavaamu kigambo. Maama waffe yakula, kubanga tukiyite kula lwa nsonga emyaka 15 omusajja yabakoze eki, yabakuziza. Yakula ayina entiisa lwa nsonga omusajja gwe yasanga yali mukambwe, nga kati nga ayina fear. Ne kati newomulaba maama waffe ayina fear, yamuzimbamu fear paka kati. Kaakati we yamala ebyo byonna byonna, Zubeeda mukwano, tuli wano eno, abantu balaba ebintu mu social medias mu kamera ne bagamba laba ekibbi, daba kino. Bagamba mwabbye mama mmwe aleete ebyapa. Zubeeda, Kyekyo. Kifaananyi kya maama kiriwa ne muzeeyi, ekya maama ne muzeeyi nga bakyali bato wali eri tukibalage. Kubanga Zubeeda, abantu bayinza okulaba nga Zubeeda onyirira wano nga tebamanyi Zubeeda wavaawa, watandika otya, okitegeera? Kaakati omukyala gwe bagamba omubbi, Producer, bino ebifaananyi ojja biteekayo. Leeta ekirala kiri kibuzeeko. Ono nako kwali kano si ye? Ono ye taata, ono ye maama. Eno tala yaki? Talata ya mukondo. Oyo ddala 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 oyo maama yasanze ebiwedde. Ono ye taata, ono ye maama. Obulamu bwabwe gye baatandikira, maama taata n'ayimirira mu kamera n'agamba mbu maama yajja naki. Yabuuza maama yajja naki. Yagamba maama yajja nambizzi egi. Zubeeda, nsonyiwe, Bwe mukyala embizzi n'efa musiraamu. n'okufa. Yogera embizzi sigirinaako buzibu. Yagamba maama yajja nambizzi emu, naye ne ku kitundu yonna gye baava saawa zino gye bali abantu tebannafa. Yali bulungi, yalina ki? Maama waffe Yalina kye yali atunyumiza mbu alina. yali talina kyalina, yalimanga yalimanga, yali wankumbi ng'alima ku mutundwe. Wano senga waali wano. Oyo Wano. senga Taliiwo. taliiwo, naye ekifaananyi kye nkirina, nja kukikuwa. Okay. Zubedde, obulamu bwabwe olaba gye Wano yali muto, bwatandikira. yakyali muto nnyo. Eh, eh? Myaka gyegyo 15. Kuva dda ayambala omudaali. Maama waffe wa ddiini, abamumanyi bamumanyi. Zubeeda, si oli yayimirira mu kamera n'agamba n'otunuulira abo abaana, tulina audios zammwe zonna. Zubeeda, ngenda zikuwa oba kisoboka ojja kuzizannya ng'abaana bennyini nabo abo bennyini baali balaajana. Oyo Wiriba n'ayimirira n'agenda. Muzeeyi yakola bw'ati bwe yatandika otulugunya maama, abaana b'oli omukyala ne bajja. Wiriba mwamulamu gataliiko nfuufu n'agamba muyambe omukyala ono bamutulugunya nga bwe yatulugunyanga maama waffe. Muzeeyi we yakiraba n'agenda n'ateeka ku nnyumba ya maama we mbu am going to sell this house. Kati we yali agitunda, Wiriba naye n'ateekako not for sale. Bwe yateekako not for sale, ku makya baamunona. N'agenda ne ku kizindaalo ky'oku kyalo n'alangirira nti yenna yenna n'agula. Ate Wiriba yomu yabavudde. Eh, O ate oyo mubi nnyo, Zubeeda. Yagenda ku Mubi. kizindaalo ky'oku kyalo. Kubanga mazima ddala bw'otunuulira oluyi lwe yakubye mukadde, mugamba nti omusajja mulwadde. Bw'atuuka ku poliisi n'alyoka yeesokoola yenna emikono n'ajjayo n'alaga n'alaga nga bw'alina agapiira ku mukono, n'alaga nga bw'alina ebipiira mu bulago. Naye nga mu kutulugunya abantu ye nnamba emu. Tosobola kukuba muntu luyi n'ofuluma poliisi n'ogenda ng'oniigiina bw'otyo. Alinga agamba nti Kamaali poliisi yiye. Era bw'atyo bwe yatulugunyanga maama waffe nga maama buli gy'addukira ateekayo akawunga, agula akasawo k'akawunga n'alekayo, agula n'akwata ssente enkalu n'alekayo. Bw'atyo paka bwe yatta mukadde. Mukadde twamuziika mu bulumi, mukadde twamuziika mu nnaku. Kati embeera gyeyatulugunyamu mukadde paka kutuuka kumutta y'embeera gy'atandise okutulugunyamu ono omukyala. So musitukiremu muyambe omukyala, tubeegayiridde. Tetulina ssente naye mutuyambe where necessary, mutuyambe bannange. Kamaali si muntu, Kamaali musajja muzibu nnyo. Wano waaba ayogera akulaga nti muntu, naye Kamaali kungulu muntu, munda omutima gwa mpologoma. Ffenna twamudduka, Innocent yamudduka, nze ne mudduka kamwa koogera Wiliba. Muto wange anzirako n'amudduka n'agenda e Buwarabu akuba kye yakola bwa busigale eyo ku kyeyo. Naye n'amudduka. Waliwo mala bamuyita Vaasi naye n'amudduka. Talina mwana n'omu amuli kumpi naye bw'ayogera mulowooza nti muntu naye muyambe mukadde bwe kyetaagisa mumuyambe musitukiremu kuba gye bikomekkereza kye yakola mukadde oli eyafa era ky'ayagala okukola mukadde era ajja kimukola singa temumuyambye. Ebyo bye byange. Yali akimanyi kati muzeeyi n'amusiba. Njagala nkulage poliisi y'e Nateete. Kati we yamusiba poliisi y'e Nateete n'emukwata, nze nagendayo mulaba ennaku ezi bbiri twamusabira police bond wayise enaku meka, naye Wiliba mu kumukwata yankubira essimu era byonna nabirikodinga. Bwe yamala okunkubira essimu n'aŋŋamba ale nimwebeereremu nze bantutte, Ne mmanya sirina kusaalimba kuba ffenna tuteekako ebiki ebisango. Wiliba n'amugamba bw'otava ku sayidi ya Zubeda audio nziina, bw'otava ku sayidi ya maama wo ne baganda baabo ŋŋenda kukusiba nkukasukeyo okuggyayo nga ebino bintu byonna byonna bikoze ki n'addamu aha poliisi y'e Nateete okumanya mumenya amateeka ne bakwata Wiliba ne bamuteeka mu room waggulu era eya flying what ne bamuteekayo ne baggalirawo Wiliba. Muzeeyi n'amugamba londamu ebintu bibiri, omukyala oyo gwe mulwanirira bw'anaafuna ebintu bye n'abitwala agenda kuba bulungi, muwammwe yafa eh? Kati gwe olwanirira ki? Okuva olwo Wiliba yatabuka era Wiliba n'oyimirira mu kamera n'ogamba mbu nze ne baganda bange twakugamba muzeeyi gy'akolera dialysis mbu bakole ki bamute tugulire omusawo. Wiliba olina obujulizi, Olina obujulizi nga tugamba ebintu ebyo. Lwaki ffe tukuyinako bwino buli kye wayogeranga naki gwe ogwogamba gwe bakusindika otukette oyogeza kamwa leeta bwino nga naffe we tulina bwino ensi emanye ekituufu. Zubeera ekizibu kye tulina kiri kimu, mbu omuntu atalina ssente mu nsi muno eno takyasobola kukola ki. Zubeera otandise n'omwami emyaka 15 paka kati we muli ne mufuna ebirungi. Saa zino omwami n'agamba fulumya maama wo. Yali ejja bwe yatuuka mu kkubo ng'etuuse ng'ebikyuka n'agiwa omugole. Yali yakajja. N'agiwa omugole. Yamwebaliza mu ako kaseera. Ono yali yakajja. N'agiwa omugole. Ate nno Zubeda weewuunya agiwadde omugole. Naye n'emmotoka za maama ezibaddewo kale kazisigalewo muzeeyi nazo n'azikyusa. Kubanga mu factory omwo n'azizza mu mannya ge. Mu factory omwo maama abadde alinamu assets ze. Nga ogamba nti omukyala omwami alina by'alina n'omukyala alina by'alina. Maama yalinamu n'emmotoka. Yazikola transport. Ng'alinamu ne capital, capital gwe yali alina. Ate baali bakola joint account mu banka. Eya Centenary. Eya Centenary. Naye nga muzeeyi takkiriza maama kubeera na account eyiye ng'omukyala ey'ebbali. Alina kuba na joint. Joint era yali joint account naye kasita baakyankalana ssente zonna. Zonna n'aziggyako. Tewali wadde n'ekikumi kye yamulekerako. N'akwata emmotoka ze kuba ne kadi tuzirina. Emmotoka zaali bbiri ezisomba obuwunga n'eya maama eyali ya Regius gye yali atambuliramu kuba ne muzeeyi naye yali alina. Eyo zombi zaali mannya ga maama emmotoka ssatu. Nga zize. N'azikyusa. Yazikyusiza. Kadi Ffe tulina original. Naye tukulaga Uganda yaffe. Kati ye agenda n'agulirira eri. N'afutyanka amanya ne bagakyusa. Kadi kati ye alina kaadi endala. Kitegeeza ayita mu URA. Eba zikyusa. Kuba kaadi tuzina ziri original, si Kaadi kati ffe duplicate. Tukyaziyina era still zisoma. Maama Already kati naye ayina eza yes. Ne Kawundere yalejja naye n'agiwaani Zubeda. Maama waffe anyigirizibwa ekisemba ku nsi. Kati Teri maama na wammwe mukyala. essaawa zino alangibwa musango kimwe baba mu kooti babadde bamusaba, bamusibye bamugamba ki? Bamusibye bamulanga nti yabba ebyapa. Ebyapa bye bamulangira, maama yabikwata n'abiwa muzeeyi, ebyapa bye munaana byaliko yekka. Naye ate maama Maama n'atereka n'asigaza ebyapa kwe bali ku joint bimeka? Ebyapa biri 6. Biri 6. Bye baliko babiri. Eh, Kati ye bye maama yasigaza. agamba ki? Maama Maama agamba bamugamba abiweeyo ne bino. Yes. Eh, byonna nabo babyagala. Asigaze eki? Tewali. Tewali. N'ennyumba agifeemu banga bebagana nasindika grader bagisende eveewo. Olaba fayiro namba yiino, guguno omusango gwe bamuwaabidde concealing what? Concealing a deed. Kitegeeza wawamba ekintu kyo. Naye ne Wokizza mu bakusibira Luganda, eh? ekintu kye ekyapa kye Kitegeeza wakolera wawamba ekintu mukyala kyo. Zubeeda. Naye kati Naye gavumenti ne ya Uganda bakusiba nga bakulanga nti kibbe naye nga kikyo. Mwalina omulamu, mwalina lawyer nga Ye basiba maama maama. Ye maama Lawyer era yaliwo. tumulina. Yaliwo ne kwolwo olunaku. Ng'akola ki? Yaliwo n'awoza ne bamugamba ono Nguzi. Tumurimanize mpaka ennaku z'omwezi nga meka? Nga 4. Naye Bakusomedde Zubeeda omusengo okugamba Zubeeda wabba ekintu kyo. Zubeeda, eno boto yiyo ngisanze wano, kugulako nti omusango nenkugamba eno boto yange, ne bakutwala ne Naye bakusiba. Zubeeda, nze kisinga okunuma Eh, kuba kati mu nze Uganda nze kisoboka. mbeera ewaka ne maama. Olunaku olwo lwe baatwala maama twali waka, nze nali mu nnyumba, maama yali mu boys quarter, kuba muzeeyi aludde ng'asindika abatujju. Nze n'ebifaananyi Kino mbirina. ekifaananyi kiikino. Zubeeda, mutunoonyezeeko omwami Alina ono. Omwami gwe yasooka osindika, kubanga side y'ekikomera y'ennyumba waliwo sengenge eyavaako eyo side yennyini omwami oyo mwe yagwira. Yali omu mu kusooka yali muleeya gwe yasooka okusindika. Ono omwami mutunoonyezeeko. N'asindika Yasooka omutujju. okulumbagana maama ewaka. Naye Nga olunaku mutujju. lwe yajja waliyo baganda bange waliyo omuganda wange omulala yali azze okutukyalirako, then nga waliwo ne kato kange. Kati we baamulaba n'adduka. Kati ne tutandika okutya, kwe kuteekayo security abakuuma maama. Kati olwo olunaku lwe baatwala maama mu kooti ne bamusiba ebizira, mukyala Zubeda, maama yali mu boys quarter, waliwo omuvubuka yali azze omusala enviiri, bamusala kaati. Nze nga ndi mu nnyumba, tuba tuli awo, waliwo cousin wange yali wabweru ku sink y'ebweru ng'ali mu kwoza bintu, n'agamba abasirikale baabo babuse mu geeti. Babuuka bubuusi. Babuuka bubuusi abasirikale nga 30. Era ne muzeeyi Ne yakyeyogera babuuka mbu ffenna ne baleeta tudduka mu 30. nnyumba ne tweggaliramu. Open here, open. Open. If you can't shoot us, you can't shoot. Tetugenda bagulirawo. Mama waffe mumuwambye. Good enough. This is the suspect we want. Muli ku Don't shoot, shoot. Muli ku live. You shoot. Taata w'abaana bange sikusalanga kuki. Mama tovaawo awo. Mumukubire amasasi if you can. Mumukubirewo. Nadda nina bakwata vidiyo. Ebyo ne Naye kyama mama wange. Maama ng'ali mu boys quarter. Bwogu. Maama n'asigala ebweru. Mukyala Zubeda nkulayirira. Maama baamufukamiza wansi ne batandika omucunya. Maama talina buzibu bwe yakola. Maama tabbangako. Naye maama ne bamutwala ng'omubbi. Maama bamutwala ng'omubbi ne bamufukamiza wansi. Bannange nze mpulira nkooye. Nze nsaba buyambi mutuyambe. Mutuyambe. Maama wange bamucunya nze naliwo nakwata vidiyo nakwata ebifaananyi nze nabikwatiraga mu kadinisa kuba waliwo ne ka vidiyo omusirikale yali agala nakumenya omukono ngangamba leeta yessimu leeta essimu I'm going to shoot you maama ne bamufukamiza wansi ne bamukuba ebinankani bino ebyemmundu nga babimukuba wano wansi yali yeebase bwati nga balese ne kabangali yajjirako Nateete mukyala oyo n'ebifaananyi yewamye mbirina. mukyala ani ono atuula ne ono ne mukyalo mukulu. omunenenene Mukulu yona oyo ow'ekitiibwa waggulu eyo naye Afande tusaba Kule yona buyambi tusaba Afande Kule mutuyambe yona maama talina oyo mukyala buzibu atuula awo maama si mubbi Gye maama si yajja naye. muyaye kuba ebintu bye yabikolera okuva emyaka 16 paka emyaka gy'alina baagala mubba bintu bye baagala asigale nga talina yadde n'ekikopo Maama mumugambe tata ekyapa. Kati n'ennyumba Zubeda baagala ekiriwo kiri gimufulumya eki? bagambye baagala agenda kulenda gundi bagisende ennyumba ng'ali mu Kati nnyumba agisende nga Naye- ono muto wange mwali Waliwo Charles ne muto mwali wange. te- Waliwo ne muto mwebali wange omulenzi naye abeeramu. Muzeeyi akisobola mukyala Zubeda Akikola. kyenkugamba Kamaali akisobola. Akikola. Kamaali akusenda ate nagenda ku polisi ne basiba ggwe owakanamu ye kyayagala akikola. Gwe genda ku kitundu obuulirize baali omutasobola okuvaayo ekyalo kyonna kyamutya okuva ekyatuukawo kino nkyogera okuva ekyatuukawo ku maama waffe omugenzi bamutya. Eh? Bamutya. Ekyalo kyonna kimutya. Ate omukyala yafa wabulayo ennaku mmeka? Yali mulamu. Nga mulamu. Ate si gwakinyiza yekka ku kyalo. Tukulage eggulire muwala we n'agenda Akinyiza n'agenda abantu mu ku kyalo. Bukedde ne yeekubira Beeba enduulu. Beatrice. Yoyo Beatrice kati batuyinako obusungu mbu bye baalaba ku maama waabwe bye baagala naffe maama waffe akole ki? Abiyitemu. Atuukebo. Ate kati Zubeda omulembe gwakyuka bo ne beerabira mbu kaakati osobola okwekubira enduulu baabacunyanga lwa nsonga tewali ki? Ffe tusobola okuvayo ne twekubira enduulu. Maama waabwe baamucunya yafa asaba nusu ebi mukyala mugagga ng'asabiriza nusu ebi. Bitu n'adduka mu ggulire n'akubayo n'agamba kitaawe yakoze eki ngenda ddi kusindikirako olisome mu Bukedde. Ab'oku kyalo bamanyi buli kimu tewali wa ku kyalo n'ogu asobola okuvayo n'ayogera mu maaso ga kama bamanyi kye yakola. Kati era naffe baatugambye maama wammwe mumusiibule temukyayina maama wammwe bakitugambiddewo live. Nze Zubeda nakaaba amaziga gaggwayo kati nze ntunuulira Mukyala muzeeyi. Zubeda olaba oyo maama omugenzi bwe yafa baali mu divorce era n'amayumba baagateekamu ennyumba 50 bye bino ebyapa bino eno muzeeyi naye yabyogeranga yabyogera kamera n'agamba nze bye nakolanga ne Zaina byabeeranga mu mannya gange nzekka ng'oli omukyala tamuteekako zezo ennyumba zino ze yali akaayanira naye ze baagala bakole divorce byebyo ebyapa muzeeyi byaliko yekka bye baakola n'oni n'oli omukyala bino bye baakola ne maama bya maama Bya naye maama. maama teyayingirira. Si bya Ye kiyaaye. teyayingirira Yes. mukyala oli ayafa teyakola ki maama waffe yakolanga bibye n'oli yakola bibye ebyoli bbawe yakola ki yabiyina kati yatuuza baganda baffe n'abagamba maama wamwe ayagala kubabba. Mukyala Zubeda nkubulira amazima ga Katonda mu ggulu taata waffe si muntu mwangu nze kye nkugamba nkimanyi muzeeyi muntu mukubi ekyokubiri muntu musibi mulimba nze tambulira ku boni Awaayiriza. ona atambulira ku boni Bosco gwe yatuteyo yali atambulira ku boni Charles atambulira ku bondi oyo Wilba gwe yakyusa timing bondi ye eri wano ngenda gikusindikira akusibako ekisango kati ssaawa zino n'okuba nga ndi wano eno okwogera kati awulira afa. Poliisi yo bagiwa mmeka eyo etasala musa? Poliisi y'e Nateete nno ninawo omuntu wa mbadde mmanyi poliisi y'e Nate naye bannange poliisi za wano ate nze temugeza ne munjasamira mind you temugeza ne munjasamira so kati maama ali Luzira. Ali Luzira ssaawa zino. Omusango bangambye divorce ye badde yaddi? Twatuula nga 17. Guno omwezi. Omusango gwa divorce yagufayiringayo mu guli omwaka oguwedde mu gwokuna mu mwezi ogwokuna. Badde bagusala ddi? Gubadde Gwakubiri. gukyatambula Zubeda Gukyatambula. gwakatandika ye kati ogwo ogwokuna ne kati kati ekintu kye twebuuza mukyala Zubeda eri waliyo omusango bagutwala mu high court, Ne bagamba ebyobugagga bye balina nga bo ababiri, eh? Tebisobola genda ku musango gwa wane ku kooti y'Emmengo, ne bagaba kooti y'Emmengo nto gugende ku ki, Ku High High Court. Court mu gwokuna ne bitandika paka we twatudde mu guno omwaka nga gwakatandika 17, eh? Muzeeyi Kamala alina omuntu gwe yasindika, eh? N'agamba kanso waffe, n'amugamba mukkirize muzeeyi mumuwe ebyapa bye. Kanso kyava amugamba, n'agamba tuli mu mateeka already. Kati muzeeyi oyo n'amugamba, no mwandikoze muzeeyi kyayagala, kuba oyo omukyala ajja kunzika nga talina nga kyafunye. Already tumusindise nga tetalina kyafunye nga 17 guno omwezi. Kaakati kanso najja n'akitugamba, tumugamba kanso tuli mu mateeka, maama waffe yasaba divorce, maama waffe ayise mu binene, Zubeeda, maama waffe ayise mu binene. Kaakati omusajja n'agamba ye bagaanye okukola kyenjagala. Twali tuli awo guno omwezi gwennyini, naku z'omwezi wazaabadde mmeka, ku lwokusatu ne bamunona ewaka. Naye kyembadde mbuuza Zubeeda, omusango guli mu High Court gwa divorce, si we kiri? Muzeeyi n'asala olukujjukujju ne bamusiba. Nadda wano Emmengo, tebamukwatidde wa, n'aleeta wano omusango ku Emmengo. Omulamuzi w'Emmengo simanyi oba yamanyaako oba muzeeyi yayogerayo birala, kubanga maama fayiro gye bamukwatiddemu tebamuyita mujangu okole statement yonna oba ki. Bajja ne banona bunonyi, ye omugagga alagidde abasirikale makumi ameka ne basuula mu nju ne kabangali. Basula kabangali ne batwala omuntu waabwe. Owulira, omusango guli eri mu High Court 17, twawulizwa 31, tubadde tulina okukola ki? Okubaayo. Kati omuntu ali Luzira, 31 tubadde tulina otutuula, naye muzeeyi agamba amusibye y'okumuta nga amuwadde ebyapa. Ate bw'aba tabimuwadde? Agenda musiba Afiirayo. paka kufa, ekyo yakisazeewo. Kale kirungi kome wali emmere. Takomye ku ekyo, Zubeeda. Maama mugaye tata ekyapa. Zubeeda, takomye ku ekyo, n'atwalirako omwana wa maama wange Sengimana Bosco. Naffe ng'atunoonya. Sengimana Bosco. Mwenna mukkirize babasibe. Sengimana Bosco talina kye yamukola. Ekyapa. Muzeeyi yamuwayiriza n'agamba yamukuba. Baali basala omusango ne bagamba mama, nemugamba genda ennaku zo. Mama yali atandise nakwenyonyolako, bannange nakola ebintu biki, namugamba nnaku z'omwezi nga 4 genda Luzira. Ne batambula mu lukuubo, omwana yali agezaako kwanguwa asemberere maama we ayogereko naye akagambo akasemba. Muzeeyi yamuva emabega n'agamba owamawulire nviira, n'amuyitako. Walimu owamawulire oyo Kizza owabukedde, n'amugamba nviira, n'alyoka apakya Bosiko oluyi, n'amugamba maama wo mututte, kati mwe muddako, ate mmwe muli mbuzi, olaba ntutte ekijinji, kati mwe muli ki? Yali akamupakya bwoti oluyi, Wiliba naye najja n'akola ki, nayongera ekikonde n'omwana n'agamba gwe Wiliba onkuba otya, maama wange bamutwala. Bosco yali agezaako kuddiza Wiliba, ne bakwata Bosco oli n'akuba, ne wenkuwaka audio oba video n'olaba oli n'akuba. Muzeeyi yaddukirawo ku Old Kampala, polisi ya Old Kampala, n'adduka n'agamba bankubye, bankubye empi, banzise. Basiba Wiliba, baali bakamusiba, nange nentukayo ne muganda naye ow'ekitiibwa, tulinako ku katambi, wadde osibye omwana ono, laba wano eno kino ki, naalaba nga abaana babiri bakola ki, n'agamba Wiliba yingira, naye ne bamuggyamu engatto. Owulira Zubeeda? Muzeeyi yalaba nga omwana we Wiliba bamutaddemu gw'ayagala ennyo, Saawa zino eno. Saawa zino eno, naye nga babonyebonye, babadde balya kasasiro. Wiliba yakatandika ayogere ne muzeeyi. Tannaba nakumala wadde emyezi 2. We yamusibira. Talina nakyamanyi. Wiliba badde ku nsiko. Bw'eraba bamusibye n'amuggyayo ye. N'amuggyayo ogwokubiri, era Ku bukwakulizo. twasanga bamuggyayo, n'enzirayo ne ŋŋamba ate ono ng'asigaddeyo, naye ne bamugaa ddayo. Kati muzeeyi bwe nga bamugaye eddayo, n'adduka n'aluka fayiro era ne bagidusa Emmengo. Twali tukyali ku Bosco, tulowooza tugenda mufunira bond ng'oli bwe bamufunira, ne bamugaa agenda Emmengo. Yatuuse mu kkooti nga bamugamba ennaku z'omwezi nga 10 bw'ogenda okudda wano. Wiliba ne bamuta ali ku kyalo, nejjo yaze Naye n'akyetungako Full Figure baneeno. n'agenda amawulire n'agamba nti ate Bosco yakoze eki, bwe yakubye muze, ate Full Figure n'agamba yaliyo, yaliyo. n'ayongerezaako n'agamba nti simanyi omulamuzi yalaba. Omulamuzi oba yalaba, mu kooti temubaamu kamera, mukyala Zubeeda. Ate Mu n'ekirala kooti kiri temubaamu kimu. kamera, baleete obujulizi. Mwamukola ki? Twamuma ekyapa, yali ayagala enguzi. Ekyo nkyogera ne mu kamera ng'ondaba nze, oba onzita Mulina oba obujulizi munkuba nga mugamba amasasi nti no, oba temunkuba. Yabasabako ekyapa. Ate Yatusaba tetwali wali ekyapa eri ne ku factory, tukimumma. tetwali wali eri ku factory, najja n'agamba munze ebyapa biibino biibino, tata wammwe abimpadde, nammwe muleete ebyammwe. Olwo wali eri tumaze okukaluba. Kyenva mbuuza Full Figure, ne mbuuza Full Figure, okola ngaani? Gwe looya, Gwa kansolinga ekika kyaffe gwa n'agamba aa ate Allen gwe wannoonya nze Full Figure nyongera okutangaaza wano eno nze saakunoonyako tuyamba mu nsonga zino eno kubanga nkimanyi toli looya nze nakukubira essimu nga nkugamba lekeraawo okumpisaamu eggaali ku bintu by'otamanyi n'oŋŋamba nkunoonye bwe nakunyonya nasanga otegesa abantu ba bonna bonna aba kamera ne mulyoka mutunuzaamu mu kamera bwe mutugamba ayogera kino mujje mugende mwetonde mukole kino. Full Figure muganda wange tomanyi maama wange day one we yatandika okubonaabona ne maama mwe muzze mufutyanka emisango ate ne munkubira essimu Ne muŋŋamba maama wange bajja muwa tujja kumuwa kino eno ne mubuuza otya eh? N'ekirala Zubeedi ate tumukinya nga tumusanga nedda mukwano ate ne taata akimanyi ffe tubadde tumwagala nga tetulina buzibu naye okiwulira. Ate n'ekirala mukyala Zubeeda Full Figure we yajja ku olwo bwe mwatulaba nga batukwata yagamba nze abantu be mbaleetera bava wa General Salim Saleh ow'ekitiibwa taata yagamba bava wa General Salim Saleh n'agamba mbaleetedde balooya n'agamba mbaleetedde balooya babiri mwabalaba mu kamera temwalabamu omuwala omuddugavu atudde omuwala yalimu omuddugavu yagamba wa General Salim Saleh yagamba oyo muwala we abalala bakanso babiri abo bakanso babiri bazze bankubira amasimu nina recordings zaabwe bazze bankubira amasimu oyo oyo kanso oyo yeeyita Kanso Francis nze simanyi kubanga yajja n'atuyita Zubeda ffe twawambibwako obadde okimanyi twawambibwako ewa Kasawo mwami Kasawo alina garden twayingira munda nabo ne baggalawo nga baatugamba muleete ebyapa nga bamanyi tugenze na byapa nze ne ŋŋenda ne photocopy photocopy we nazituusaawo nga nzitadde wano eno omusajja oyo Kanso Francis yaŋŋamba ebigambo bino eno naŋŋamba tugende tulabe taata wammwe nze ndi w'amagye era General Salim Saleh omukulu General Salim Saleh yamusindise bajje bakole ku nsonga zaffe ne baggalawo oluggi ne bagamba muleete ebyapa n'akwata wano eno n'agamba pisita eno ogiraba olunaku lwe twalwanira wali eri olunaku lwe twalwanira wali eri ku factory olutalo lwe mwalaba n'agamba nze pisita eno mugiraba nze ndi w'amagye ate omukulu General Salim Saleh waaba alagidde buli kimu kikolwa. Kati bo bakwata bino eno photocopy ndowooza baali bamanyi nga bwe nzize ne guno ogubaasa era saddayo na kintu kyonna sizirina photocopy ne batwala ku factory ffe twali ku pisito yagamba nze nkola wa mukulu General Salim Saleh era ffe yatuweereza ate General Salim Saleh waaba alagidde buli kimu kyonna kikola ki bakime ebyapa yakyogera lwampaka era n'akwata wano bw'ati n'agamba pisito eno mukola ki gadeni we twagenda tusobola okudda ku gadeni ne baatulaba nga tuyingira mu room ne baggalawo yakola bw'ati pisito nga weeri ne tuvuga ne tugenda kankubira Zubeda ffe tubiyise mu binene era nze ne mama wange ogenda okwebaka eruzira twalumiddwa nnyo mama wange badde basobola omukuba amasasi omwana oyo yennyini nnyini n'addamu n'ankubira essimu n'aŋŋamba kakati tufunye order ow'omukulu General Salim Saleh agambye tujje tubinone taata ow'ekitiibwa General Salim Saleh mukwano maama wange yakola okuva ku myaka 10 naffe taata General Salim Saleh oba gwe obaweereza naffe batusinkaneko mukwano naffe mukwano babanga gwe obaweereza bambi tusobola okunyonyola n'omanya ku ground kubanga Full Figure yagamba ye gavumenti naye mukulu Museveni maama wange yeebase eri tamanyi mukulembeze mulala gwe gwabadde alonda bw'ayambala yero n'atuvuma n'akola buli kimu Full Figure mukwano Museveni taata tubuuza wamuwa mulimu ki wamuwa omulimu gw'okujja mu famire n'atandika okukinya bakazi banne bw'atuuka ku mukyala n'amuwulirako obujja n'akuvuma laba bw'otambula laba bw'okola bw'oba tomuwadde ssente yakolera ku nguzi ekyo nkyogera nga sirimba era taata waffe ye waali nze simanyi binene ebintu we binaggwera bagaba ffe twagala okumubba naye munaaba mugawulira tujja kudda tubagambe General Salim Saleh ate bw'atowa order abaatoye yabyagala kubanga kakubula Zubeda bwe kyali nze mu kusooka manyi nze nsooka ne mbuuza mu kusooka nabuuza ne mubuuza Francis kuba yeyita ate omu gwe yajjanga naye namusanze ku Road Kampala ate ng'ali munda mu poliisi mwakola sobola ogenda ne mukusongerako ate nga bw'otyo bwe yeeyitanga munnamusanze nze byansobedde bannange. Kakati mu kusooka ne mubuuza Francine, mama waffe mama waffe agenda kujjanjaba muzeeyi nga wemugamba, naye yamuwa ebyapa 8. Kakati kali kakamera ako kewalabye, mama wange namugamba muzeeyi mmumanyi, Kyoba okola mukwateyo kaki, ate bw'otuukawo essimu yo giteekeko, nze mbeere nga ndikodinga eno byonna byakolebwa, buli ddoboozi ndirina wano. Zubeeda muzeeyi ng'ali mu kuyomba, senga nga mwali, fridge nga mwali, byonna nkola ki byonna. Muzeeyi ng'agamba bino mbitutte. Kati we yatwala 8 nadda naga njagala birala, era ffe ne tunyigirizibwa, era nga bulijjo wetuze tukola ki. Muzeeyi alina ebbanja lye mutamanyi ng'ayagala tunda bintu bino bimalala. Ebbanja Kubanga ayagala talina. sasula bbanja. Era bw'aba alina ebbanja, alina ebintu ebirala by'asobola otunda ebitaliiko maama. Okitegedde? Alina ebintu ebirala by'asobola otunda ebitaliiko maama. Maama naye alina Kati entuuyo ekigenda ze. e Full Figure bagamba ali mu bayamba atya? Ah, tayamba. Tatuyamba. Nze nze Ayagala, in fact, simuyitangako. ne Full Figure kyali mukola, Anoonya ayagala abakyala, ssente. ayagala abakyala bamale kwetuga, Kyayagala. ayagala amale sanga nga abakazi kati bali mu kwetuga bwetuzi, mayiti ze ziri mu nyumba, bo bakwate ebyapa bakole ki, bagende. Baleese ekyo ekibiina, ekyo ekibiina Mu kyabwe Equity kye for bagenda Men. simanya bayamba baami. Tetuganya bambi babayambi, naye basooke bawulire banyonyerezenga. Maama waffe yawa muzeeyi ebyapa bimeka? Kanso oyo ayeyita kanso yagamba kanso Francis simanya nyonyereza ne mugamba omukulu General Salim Saleh, mugambe muzeeyi bamuwa ebyapa 7, tetwakoma Tebabamu okwo. ku simu kwogerako na Jeno. Aa, tebamutuwa. Ate n'ekirala, nze nabagambako lumu ne mbagamba mubiteeke muwandiike buli kye mwagala okukola, mukiteeke muki. Kaakati ne mugamba maama waffe twagenda wali eri ku Justice Center awo Emmengo. Maama olwo ng'alaba asusse okunyigirizibwa Zubeeda, nga buli kye batwala yamuwaako ekyapa ekiri wase 5 miliyoni n'okusoba, n'akiza mu mannya ga muggya we, naye omwana we. Ng'akimuwadde kwejjanjaba. Naye yakimuwako ejjanjaba. Ate ekyapa ekyo twali awo Emmengo mu kkooti, muzeeyi bamulagira ebintu bino eno, nja kuwa papers ozisomemu, ne bamugamba tugenda kuwa ekyapa kino, naye kyammwe bameka? Babiri. Bw'oba ogenda kutunda, sooka oyite mukyala wo mutese ku ssente muzikanyizaako. Omukyala wagamba mukkaanye, tunda omuweeko, tomuwa kingi kuba gwe mulwadde, naye muweeko kyokoze eki kyomuwadde. N'agamba nja kukikola. Muze maama n'amusayiningira n'amuwa transfer agende akole ki, yejjanjabe. Tetwamanya ssente muzeeyi meka ze yatunda, tetwamanya ddi, wabula we twagenda mu lands ekyapa kyafulumira mu manya ga step sister waffe, nga ajja eno okwejjanjaba akiwadde omwana waani? Wa Gawuda. Wa Gawuda. Omuwala. Yayagala okwejjanjaba. Tudde ebbali, Full Figure ŋŋamba mbw amazima gali nti taata wammwe saakunyonyodde bulungi ku kya dialysis, tewantegedde. Olwo omuzeeyi atandika okukola dialysis, ensigo zinafuyira ddala. Waliwo ebbanga lye bakuwa mukyala Zubeeda, eh? Nga okola dialysis, katugeze bagiba emyaka emeka awo bagitugamba, wegisuka kati ejja muzeeyi gyasukka, tosobola genda kukola ki? Kukyusa nsigo. Bakitusomesa Era nakyo. Eyo stage gy'aliko. Eyo gy'aliko. Tasobola Takyusa. kukyusa nsigo. Kati Era byagamba nti simanya genda bweru kukyusa nsigo, E stage ya bulimba. gy'aliko tegenda, tegenda bannaye, ne mutwala malwaliro gonna gonna. Ne Kaakati mubuuza kyava abasawo. Full Figure adda ebbali naŋŋamba olwo wali tukoze eki, tubataddeko naffe akazito, tubagaye maama bawadde ekyapa, twagala tukole ku process za muzeeyi kuba atukakatikako taata waffe, tukole buli kimu alinye ennyonyi nga weetuli wa Tusookere ku ezo ssente zennyini. Zennyini. Olwo tubataddeko Ekyo akazito. ekyapa. Kyava Full Figure adda ebbali ng'agamba, kati Aleni kankubulira ekituufu, taata wammwe tayagala kugenda bweru, taata wammwe ayagala ebintu bye abigabe nga bw'ayagala." Nemugamba, "Full Figure ogambye eki? Ayagala ebintu bye abigabe nga bw'ayagala?" Nga yagamba maama waffe mbu ajja kulya kasasiro. Olwedde emyaka 6 ffe tulabirira maama waffe. Olwedde balinga abaayawukana. Olwedde balinga abaayawukana, kubanga wali eri gye myaka 6 gye tukugamba, waliwo ekyaliwo Zubedde emabega. Maama waffe yaggalibwa mu nnyumba okumala emyaka 2 n'ekitundu. Ng'akolamu ki? Ng'alinga musibe, takkirizibwa muzzukulu kumulaba, mwana we kumulaba, neighbor, ng'ali muli Ng'akoze munda. ki? Ekintu kyali bwe kiti, maama waffe yali Oli ali yali wali eri waggulu mu atulugunya. dduuka ye, n'amugamba mbu ayagala alireetemu sister we. Maama n'agamba nedda. Bwe yagaana, yamugoba misana tukunga, ekyalo kyonna kiraba, era twakuŋŋaana Kyekyo bukuŋŋaanya. ekibonerezo kye yamuwa. N'amuwa ekibonerezo, n'amugamba oba oganye ndete sister wange mu bizinesi waka, myaka 2 tolaba ku muntu. E, okufa kati nali lubuto emyaka emeka, nga talingiza bweru kabenzaale n'omwana we gwe yasooka okuzaala. Mama waffe yamala emyaka 11 Mukola ki nga olwo? tazaala. Wangi Zubeeda? Nga bamusibiddemu munda nga muliwa? Nga weetuli. Nga nawe wooli ewaka. Kugambye tolina kyosobola. Nze nali nti nze nasomeranga ku campus nga mbeera mugundi mu bisulo bwe bityo, mu hostel. Naye mukyala Zubeda, kyenjagala Oyo Kamali n'okutangaza omukolako ensi, ki? muzeeyi kyagamba nti nve ewaka, ewaka sigenda kuvaayo. Lwa nsonga ki? Muzeeyi yansaba omwami, sigala leka maama. Kyekisooka, ye point esooka. Ekyokubiri, muzeeyi nze yannemesa obufumbo. Obwasooka? Nze kankikunyonnyole bulungi. Nze muzeeyi ku mukolo gwa mugabe, muzeeyi yaŋŋamba muleetere omwami wange. Olwo naakamala okusoma, naŋŋamba ayagala omwami. Nemugamba, tata, nga amukuleetera, nemumuleetera ne kamera, ebifaananyi byonna twabikwata. Era wanaaba yeewakana, ne vidiyo weeri. Muzeeyi na ekigambo ekizibu ekyayaleeta mu famire, muzeeyi n'agamba omwami ayagala 150 million baasa. Eyaki? Atwala muwala we. Dawali. Ate munaye tasomye. 150 million taata wange ze yasaba. Ono n'agamba tazirina. N'ayongerezaako ekirala, tayagala muzigo. Omusajja amutukize mu bangalo. Ekyo kyakubiri. Omusajja n'asirika, naye yabiwulira, yabimugamba ye kennyini. Yaliwo. N'antuma n'angamba, gamba taata akendeze ku ssente. N'akendezaako n'akoma 130 emiliyoni. Nze bamuwa N'agamba 8. ayagala lisiti nga tugireetedde mu Ozimanyi? bbaasa, nga tugireetedde mu bbaasa ng'eriko 130 million, ne kale akakwakulizo ke yamuteekako azimbe ennyumba. Tayagala buyumbayumba, ye tayagala muzigo. Ono Kaakati. n'agamba kanjira ntuula waka, oyo sinnamufuna. Nga tananga sinanatuuka awo, muzeeyi nemwegaya n'agambako n'ageza weefumbiza kinnyoko, ngenda kifulumya ennyumba ye. Akakwakulizo kateekawo kasita Maama akugamba waffe. ekintu n'ogaana, Maama kinnyoko waffe. kifulume. Iye Zubeda, mama waffe atubonaabonedde Kaakati ffe. okuŋŋamba nfulume ennyumba Hey. nga gwe kennyini gwe wanemesa, agenda kumala kundeetera omusajja agenda omuwa 130 million, agenda okuzimba ekalina gy'ayagala, ndyoke nve ewa maama. Naye ekitali ekyo, wa maama sigenda kuvaawo. Ekyo kyogera ne kamera endaba. Ewa maama sivaayo, kubanga mukyala Zubeda, abazadde abamu balemesa abaana baabwe. Sisobola kuviira maama. Ate nange Zubeda ngenda kudda waka. Nange akimanye nzira waka. Muzeeyi kimanye. Tosobola Ate nze kubeera mu bwenzira bufumbo. ewaka wali ezange, nze nnyina eddembe, nze nzira waka, ate ngenda kuleetera n'obugugu bw'abaana bange bwonna. Nze ewaka sivaayo. Waka. Ewaka sivaayo. Tagenda kuta ate. Mukumu oba kubako gwe balongoosa bamusunsikemu ebyapa ebyo. Webale. Nze bajja kumala kunzitira wa maama. Bajja Ate kumala n'ekirala, kunzitira wa mukyala maama. Zubeda. Bijjayo kagirita. Yes, mukyala Zubeda, ndi wano mu kamera, sikitya kyogera. Temutya kuba- Muzeeyi ate mwebale yagambye kulwanirira afunako maama. obufunyi. Aleni, Muzeeyi nze akulemesa ntambula obufumbo, mukyala neekwese. Zubeda, nze Sirina nkulayira. kyenkoze. Sigenda kuddamu kwekweka, Zubeda. Nze we bankwata, ensi yonna ekitegedde. Webakwata, gavumenti ya Museveni yebekutte. Gavumenti ya mwami Okoze. Pulezidenti Museveni, ondaba taata oyo full figure si yakuwa kalulu yekka. Tuli eno ate ffe tuli Temuddamu musaayi muto. kwekweka, lwaki Va ku abo. mwekweka? Eh? Tetugenda kuddamu Kankubuulire, kwekweka, sigenda kasita kuddamu yatutte kwekweka maama president. ebuzira. Nze neekubidde enduulu, We nina baba obwana bakwata bwange, ono nina recording, n'akata obagambe akaliyako n'ono omwaka. We bamututte. bankwata, Naawe funayo babe omulala, batutte babakwata Bosco naawe eruzira ne maama recording. eruzira, nange bantwale, kuba olaba mama wange w'emyaka Mbu ataano mu obutambi bwa mukaaga maama nga bamukwata. asobola Ngenda okwebakako. bukuwa nga Nange jangu bamukwata. ntwale muzeeyi. Maama bamwebasa Muzeeyi oli wansi ne kubba bamukuba maama, ebinaka maama n'ebigala yakola. bibye Ate emmundu. mukyala Zubeda, baagaye tugende Toolo, maama gye yatandikira kutwala Zubeda neyokyetaga wiiki yonna ku gurawundi, basimbye eddalayini boogere byonna. Omusamize asinga n'asindikira Oyo ku taata oyo eddogo erisinga. Omusindikira nga yalawoza naye ennaku 2 n'afa. Ne full figure gwali naye yagamba ye majini. Full figure, ate n'ekirala, ekeraawo okuyisaamu abantu amaaso. Mukamwana waffe yakoze eki gw'oyagala okuyisaamu Efamily amaaso? Eri Lwaki mukkiriza obba- Efamily labayo gyavamu yali ya ava kitiibwa erikola nnyo. interview, eh? Yenna yenna ng'ava simanya ku musajja ow'ebiyumba by'enkoko ng'akyatuuyanye, eh? Yatuukira ku mukamwana waffe mbu nja kukusamba tteke oba kumusamba tteke. Wantegedde mbu tetwawasa mu bannaku. Oyo mukamwana waffe muveeko, yatuzaalira omusaayi gwaffe. Oyo, oyo mulamu wange, mukyala wange, yazaala omusaayi gwaffe, gwa omusaayi gwa muzeeyi Kamaali. Ffe olwedde yatwegaana, katuzimba kika kyaffe. Va ku bakyala baffe betuwasizza, baviireko ddala. Temuddamu Ate muve ku kwekweka. famira. Baba bakwata Ate bwe bamanyi mbu bakwate muli lwaki? kuba musimanya munnemese bufumbo. Maama ye ali Ŋŋenda atya? kufumba owanga njagala newonaaliroga mumala budde. Ate ŋŋenda waka kati, ŋŋenda kuma maama. Maama Muzeeyi gy'ali tuli waka, ate? wali ebintu byange sigenda Maama vaawo. yokko. Maama gyali, naye Zubeeda, maama wange jjukira bamututte nga ekigundi kiikino wano kyava bweru, Nga wakulongoosebwa enfuufu eno weemutuukako empewo. Anti ekiwanga kirwadde. Biki, ekiwanga kyavunda, naye nga tetulina wadde. Okiwulira Zubeeda? Omugagga asolooza miliyoni 60 buli mwezi mu mizigo gye bakola Mubapangisa. bonna, n'agattako gundi business gundi Maama afune share ye. Maama afune share, Maama tufune Maama afune ye abagamba obwenkanya. ayagala Ave kibine ebizibu. Ebyapa omukaaga batunde bamuweeko share ye, si ekyo? Maama ye agamba ayagala maanyi ge Gasasulwe. gasasulwe, kuba muzeeyi wayimirira mu kamera. Ndi naye ku ekyo. Owulira, wayimirira mu kamera, Basasule, maama. wayimirira mu kamera agamba omukyala namuwa Busega, nemuwa Empigi, nemuwa egundi. Webiri. Lwaki N'adduka amutolerako e Busega, obutolezi? Muzeeyi yennyini n'awandikako not for sale, n'adduka wonna wamuwa, abyogerera mu kamera. Mwe numugamba omukyala wa muluvu, wa muluvu. Never, maama waffe talina buzibu So bwonna. kitegeeza maama ye Yamusaba bamuwaayo dde. ebibyo bye bamuwa mu kita. Agenda maama waffe Ebibye bamuwa Bye yakolerera. amaanyi ge. Mukyala Zubeda 15 years solangako N'amaka mwami ge, mulala. n'amaka ge. Amaka ge Kubanga family bagamulekemu. house eri Mpigi, Ku eri bijja. Ekabira. Empigi Family gyagamba house. mu maama agende, mukyala Zubeda wabijja. Lwaki dda mu kyalo? Aa, nedda. Ate N'ekirala, n'ennyumba maama waffe y'abo yakuma emizimu abaana. gy'ewaabwe. Ennyumba Waliyo y'abo ebijja. abaana, mama waffe omugenzi, eri awo Weri. waggulu waffe. Buli omu Eyaffe eri agimanyi. wano ekyemmanga, eyaabwe eri Yaabwe awo eri wali waggulu. wansi. Tebakulirangako waffe abo Tetubamanyi, abakulu, tetubamanyi. okuleka bano abato maama be So yakuza. olunaku olwaleero, nsaba leero, sitera nnyo kutawaanya Hajati Farida Kibowa, era ngenda kukubira essimu. Nsaba leero ono omukyala, ye toyagala nnyo kubeera mu bintu birimu buvuyo, naye yeggwe chairperson Women's Council, nsaba oyambe omukyala ono. Nze nno sirimu ebyo oba omusajja ki oba ki, naye afune share ye. Kyakubiri, balekerawo poliisi yenate, temulekerawo tiisatiisa abantu. Omuntu waba talina musango takkirizibwa kukwatibwa, kubanga si mumenyi w'amateeka. Kyakubiri, lwaki bano abatabbye batambula beekweka? Ekirala, group ya Kamaali, temuddamu okumpeereza message nga zintiisatiisa. Ndi omuntu omu wano eno gwe batatiisatiisa, okitegedde? Bwe mba nnyimiridde ku kintu, nkiyimirirako. Nabagambye omusanga nabadde nakaguyingira muzeeyi ennaku 2. Olunaku lwabadde zaabadde ziweze n'essaawa, nateekayo nno obuteesi ka vidiyo, ne ŋŋamba abantu bannange, njagala mutambuze vidiyo, omukyalo ono bamukole ki? Afune. Mwatidde mangu bampeereza message, mukazi gwe olabye nnyo, lwaki oli mubbi? Omukazi si mubbi. Omukazi ne bwafumba ennaku ezi, kasita aba nga mufumbo, mama muwampita. Ate mukyala Zubeda, Mpeta ne bbiri. kino kibagambe, maama waffe yayita mu Njagala mateeka, alina kubategeeza, empeta ku alina district, share alina ye. empeta ya church, certificate meka? Saagala kujjayo balooya bange, manyi naano balooya bange betulwanirira abakyala. Saagala yimusaba Sauda, kuba tujja kuguyimiriramu, omukazi ajja kufuna ebintu bye. So nze nsaba muzeeyi Kamaali, mukyalawo, just jjukira gye muvudde ku bino ebifaananyi. Kuva N'ekintu dda. ky'okuba akuba abakazi, Yakuba kale ate nnuma nnyo n'agamba nti fe okulaba nga abamukuba. baba bakuba omukazi, ne bw'aba musajja tewandiyimuse nga bakuba maama w'eggwanga n'okiwagira. Eh. Poliisi Naye ne bagamba akubye Akubye mukazi we. mukazi we Mukyala ate akubye Zubeda, wammwe. engeri muzeeyi gye yakuba maama ku poliisi, ate muzeeyi nagala ffe tumukuba, gw'olaba kisoboka? Nze taata wamwe ku bugambo bwe mulaba. Olaba yamukubira ku poliisi. Kati Tekisoboka kankugambe ne kano, yadde. mukyala Zubeda, eh? N'okumusoma Bali obusozi lumwe waka, eh? tosobola. Kati nga omanyi abafumbo, ne tuwulira eddoboozi. Kati nga omulyango gwali muggule, nga muzeeyi amaze n'okwambala agenda, kuba ekisenge kyabwe mulimu olukubo bwe luti oluwanvu. Kati maama ali mu kwogera, mukazi watava mu kisenge, yeesibye ettawero, ali kunyumya na musajja. Akameeza kali waneno bwe kati, kaliko ebizigo by'abakyala ebya oyiro. Muzeeyi kumbe ekikebe akikubye wansi, yagenda n'amusindika bw'ati, n'aseerera, n'akuba omutwe ku ttayiro, n'amubuka, n'atambula, n'agamba omuwala yali ewaka Ssanyu, n'amugamba nno oli mulese mulwadde lwadde, naye nga gwagamba alese mulwadde lwadde, alese amusindise n'amuseereza ku ttayiro, Alina n'amukuba. n'ekyuma kino kye Yamukubisa waya wano yamukubisa. Wansi, eh? Wano wansi mu bisiisizo, wano wansi we bati. Natwala maama emengo ng'afudde. Ah, bawange ye mujulizi, bankubira, nagenda nziruka nga maama wange guweddemu. Muzeeyi n'akomawo kawungeezi ddala nga maama waffe tumutadde ku ntebe bwe tuti. Muzeeyi teyabuuze wadde maama wamwe ali ate, yayitawo mu kisenge nagamba munzijjulire emmere, era nga ffe Kati nga tusirise. Nga ndaba mbeera gyali musiya eri awo etiisa ennyo, kikonde kimu kimu. Ate kati munnange ba Ng'ogenda okubakuba abantu bato nga naye embeera gy'oli musimu, pozi nga muzeeyi anoonya kukutukira muntu. Muzeeyi akuba, muzeeyi akuba, muzeeyi akuba, yakuba maama ku ekyo, namukuba wansi So, w'ebigere. Maama bamuleeta mu kooti ennaku z'omwezi nga Nga 4. 4. Okay. So bannange, nsaba buli omukyala gy'oli, ne bw'oba musajja, bw'olabanga nga bacunya omukazi, maama abeera bamaama bamaama bagganga. Nze lino eggwanga lyensoose okulaba nga bacunya abakazi. Ng'ate era bakazi bannaabwe be bakisupportinga kibeerewo. Lino lyeggwanga lyensoose okulaba nga bagayo gavumenti ewadde abakazi positions nga za bulimba. Lyeno lyeggwanga lyensoose okulaba nga bacunya omwana n'abakazi nga buli omu alaba kiri nnomu. Bw'aba nga President Museveni, bw'oba ogamba abakyala obawadde eddembe, Taata Museveni, yes, kubanga ayinza kuŋŋa nti bakubira omukyala ku poliisi, omusirikale n'avaamu ekigambo ekigamba kasita akuba mukazi we. That is stupidity. Poliisi omulimu gwammwe is to keep law and order. Kati mukyala Zubeda, omukazi bw'aba nga mulimba, mulage obulimba bwe. Buli omu afune kyafuna, naye tewabaako n'omu acunya munne. Abantu basobola okwawukana. Nze siri ku side ya mukyala, naye sigenda kukkiriza mukazi kkubibwa nga wendi. Mulimu bye sigenda kukkiriza. Mukazi fumba mu maka myaka 30, afulume Ana, ng'enju. ana mu gumu. Mugumu, anti Zubeda. Myaka 40 mumufulumye nga alinga mbwa mmwe, olw'okuba babawaddeyo obusente, olw'okuba Kamaali mbuno Kamaali akozesa ssente. Ekirala bannaye, to make this clear for you, bwe mba nkyaza abantu bwe bati n'okuyingira mu misango egimu gye nnyingiramu, I don't even ask for money, n'abasabye yadde 100. So nalabye family Era ya gwe omuntu Kamaali nga asoose muwoza oyimuka ng'otulwanidde. Family ya Kamaali nga muwoza, kati gwe oyagala ssente. I have my money, by the way, I have money. I have money and I've made good friends and real friends abaagala abakazi, nga bw'alaba omukazi ng'ate nabasajja. So leero njagala okusaba, waliwo omanyi balooya bangi, naye balooya basiru bangi mu lino eggwanga ate era. So kati tulinayo balooya abategeera batono. Kati be njagala okusaba, njagala okusaba looya looya wange asinga mu ggwanga lino, looya Rashid Semmambo, omusango guno oguyingiremu. Counsel Rashid Semmambo, nsaba, nsaba, nsaba Sauda Nsereko, omukazi ono afune obwenkanya. Counsel Martin, nsaba omukyalo ono afune obwenkanya. Ne bw'aba avudde mu kkomera, bamuwe ebintu bye, babaawule. Bamute maama waffe. Babate. Tumwongereyo obulamu kuba Kubanga bajja bagenda muttira ku bagenda kyalo. kukakkana nga besse, ate omusajja alayika ye akozesa ssente, Akozesa amaanyi ssente mangi. zokka. Zubeda, maama waffe bakamulumba emirundi egi. Maama mumufune abayaaye bamukuume. Twateekayo Aha. abasecurity ewaka bamukuuma. Abapoliisi. Owekiti Naye baba batula. Mwateekayo basipoliisi. Mukyala Zubeda, Muteekeyo abayaaye. Mukyala Zubeda, nyongera okutangaaza Mufune kino. eggaali gye muba Full Figure n'oyimirira mu kamera n'ogamba mbu bagende bakebere mu nnyumba y'omukyala, mbu mwasanzeemu emmundu bbiri, tewasanzeemu bantu ba security. Abo twabateekawo ku mama waffe, baliwo mu mateeka. Ne Okusinziira contract tomanyi weeri. kye baakola. Mubongereko Baatuwa. n'abayaaye. Maama mumwongereko abayaaye bamanyi okukuba ekikonde. Tugenda bongera kanti Zubeda. Naye Kubanga maama buli watambula mulekera mumuwa abo ab'emmundu. Bamanyi mmundu naye tebamanyi mu bulungi kikonde. Mufuneyo abaana aba babeere ku Ab'ekikonde. maama nga babeera awo mabbalibbali ng'omutabalaba. Bebalekanira maama ebyo. Ebyo bajja bamulumbalumba. Omanyi Ebyo. maama Mufune musikambula abaana abamanyi- ng'emmese ne bamusikambula ng'emmese ne Omuntu amusanga bamuteekawo maama wansi. ng'atuddeawo ng'atalaba, naye nga mulina okufuna abaana abo abasobola okutambula eŋŋuumi. Kuba kati ebintu bino mubirabanga ebiri right, naye Naye kati bitwala bulamu. Eggwanga we lyatuuse, abakazi, omukazi olina obbaayo n'omuntu ng'amanyi Ku okusukumamu ŋŋuumi. ku ŋŋuumi. Okitegeera? Maama mumuteekeko abavubuka babiri nga bo baŋŋuumi. Kuba kati abakazi mbabulira, munaate temwefuddeeko. Ensi etabusi. Maama mumute ebyo ebyemmundu mbiba mujja ga Zubeda yatugamba. Batugamba bafuna abakasita Abaana aba babiri. Aba Nange nja funayo omu. Ah, kati nawe bino bibakutiisatiisa. Ebeerayo n'omu, nawe funayo omu. Abo bo si ba ssente nnyingi. Buli omu abeemu nabo. Kati gwe otambula butambuzi ne babatiisatiisa, mbalaba mu buvidiyo nga babatiisatiisa. N'ekirala mukyala Bajja Zubeda. okukwatako omwana n'amufuluma eŋŋumi eno wansi mu mbuto buto eno. Kakati mukyala N'amuwa akabedo konna konna n'akasensebula sensebula n'akamalawo. Naye N'omugawo Zubeda tuli lwatudde mu nga okumanyiira maama w'omu. Naye mukyala Zubeeda, Mubeere serious, lino eggwanga kati mwerwaneko. Wiriba, va ku maama, osusse okujolonga maama. Maama wammwe tetwamuyisaamu maaso. Anti kati Wiriba, ebyo nabyogera, Wiriba. famire nga ziri polygamous, amatata yawasa abakazi bangi, ebyo bibaawo. Ate temumusuubira nnyo kwagala maama wammwe. Ekisookera ddala, ebitaba bitalina makulu temubiwa makulu. Musooke mulabe nti maama wammwe ava mu kkomera, kyekisooka kati kya byonna, afulume. Bw'afuluma mugobe divorce. Divorce gye tuliko. Divorce Kati gye mukyala tuliko. Zubeda, kyembadde Mufune balooya mbuuza abatuufu. kati mukyala Zubeda, divorce eri mu High Court, ate baagala edde wanene Mmengo, ebyo bisoboka? Mufune looya. ng'ategeera. Muve ku balooya b'obutale, mufune looya ng'ategeera. Bwe mumala ofuna looya ng'ategeera, mbagaye buli omu afuneyo omwana ng'amanyi ng'omukono guno guleebera ogw'omwana. Lino eggwanga kati we lityo bwe ligenda okubeera. Abakazi mwerwaneko bwe mutyo. Kubanga Tolina kati- maanyi nefunayo ne bwe kaba kampi bwe kati ojja kukawulira, kajja bafuluma, bajja kuwulira. Maama mumuteekeko abe munne, mumuteekeko n'abaana babeere awo, mubaweeyo zakulya. Ti mukyala Zubeda, muzeeyi yayimirira mu kamera n'agamba bango beewaka bagaana okunzijanjaba. Muzeeyi bwe mba mwategedde nti Yejjanjaba. Eyo sympathy game ye nga kyayagala naye muzeeyi akwateko bakwate ebyapa bye balina ne maama maama byasigazza. Kyemmanyi maama kyayagala funa share ye. Maama ayagala Bagende kumuviira oba mu bulamu babitunda, bwe lwa babitunda. nsonga Oba mubonyabonyeza babiri mukaaga, ekisukka. Maama oba bamugatwalako bisatu n'ono bisatu, oba maama bamugatwala bina okusinziira Balina ku ebyapa, balina endagaano empitirivu. N'endagaano. Bakoze nnyo, Zubeeda. Kati balina obbigabana. Bakoze nnyo. Mama waffe Balina tasobola obbigabana. viiramu. Maama Ate alina n'ekirala okufuna kyagenda share ye. agamba abantu, namulaba kusanyuka TV ng'ali mu kugamba mbu abaana 9 bali ku side yange, mbu abaana bona omukyala mbu banemeseza abaana. Zubeda, bali 9 mu bakyala 5. Abaana 9 mu bakyala bameka nga ffe totubaze? Kakati agamba ki? Bandituwagadde? Yazaala mubaveeko. Tebandituwagadde. Polygamous family bwe zityo bwe zibeera. Mwe maama amwe mufube okulaba nti amaanyi ge tegagenda bwe gatyo. Mbagambye ku mmwe omu wabeeko wabeeko gwe nfunira omusawo, babalongosemu, bamusonseka ebyapa ennyuma. Babasibe ekyapa. Musibe ebyapa emabega. Temuta byapa. Mbabuulire, oba babatta. Ate mukyala bakutte ng'olina Zubeda, ekyapa. Muzeeyi alekerawo ogamba nti yatuwa etandikwa. Talina ntandikwa gye Talina. yatuwa nti kino. Teyabasomesa? Ah, ah. Nze mama wange Okutusomesa yasomeseza yatusomesa, mukyala eh. Zubeda. Naye ebyo byagenda agamba musimanyi namugulira gundi, namugulira namugulira kino, emmotoka, nze ono emmotoka. tampangako. Munnaye tolina, ah, lekera Talina. okuyisaamu abantu amaaso. Oyina Amazima obusungu ga buyitirivu, Katonda naye naawe okimanyi mu tewali. famire yampase Nze yansaba okubisaamu ne ssente ssente emirundi zange. n'emirundi tebansasula. Eh, lekera awo okuyisaamu abantu amaaso. Full Figure, bino biveemu, kola omulimu omukulembeze gwe yakuwa. Oba togumanyi, ddayo bagukusomese omanye ki kye bakutendeka okukola. Ate olekerawo Ffe waffe vaayo. n'okuvuma abantu ebitabo byabwe. Obutasoma si kibi, naye lekerawo okuvuma omuntu simanya yegabangula n'abasomesa. Amasomero ge nasomeramu omukwano ga kitiibwa nnyo, si bwe buno bukampiringisa abasomesa gye bakwatira abaana. Abasomesa bange bali so qualified. Lekerawo okuvuma ebitabo by'abantu. Si kibi obutasoma, naye gwe oba tewasoma munnange, oba tomanyi ntebe gyetunula na kitabo, weesonyiwa abantu n'ebitabo byabwe. Lekerawo. Bamutidde ng'agenda Ah, kuvuma. asigenda aba Yeah. nvuma nvume kuba naye teyasoma. Avuma abaasoma. Bannange. Avuma Kakati, abaasoma. Mukyala Zubeeda, singa buli omu wanene bamuwa ndowooza nga wagamba bamuwa obuyinza, singa buli omu bamuwa obuyinza n'abikkuka akamwa abantu Si nga buli muntu alina babikkuka. obuyinza nti avuma muntu simanya kirabe kyegabangula n'abasomesa ebitabo. Mukwano, tomanyi webimenya. Yagamba nti wakola otya? Mbu negabangula n'abasomesa. Gwoza okwambala ekofiira eyo nyangu ne masters ze ndiko sigwazinsomesa. Oli ku masters? Yes. Ani azikuweerera? Nze kennyini, nze nzeewerera. Okola, eh? Era mpola mpola, naye Okolerera wa maama anaakuvuma. era? Maama wabadde Maama baamugoba buli wamu we yali akolera. Eh, abadde waka bino byonna bituuse. Katonda wange, Talina mukyala yadde Zubeeda, n'olwataano ffe tulabirira maama n'olwafuna. waffe ffe. Kati ennyumba esaawa zino ani aliyo? Era gyetuli. Zubeeda, osobola okudda Ennyumba okusobola bwe okudda mu muvaawo- bufumbo nga Sisobola maama kuva waali wali waka. eri wali tuli Ennyumba waka. baba bavaawo, mbagambye obwana buno obwo mulekewo ne bwe buba obu ne bwe buba obu mubuteeka awo. Maama bwadda mubuwese mumugambe tumwagala taliiko kisago. Neki? Bali bo babayita order from above. Kati mwe baba above. Okay. Balabe mundu mubalekeewo. Tukowoola mukyala Zubeeda, abakyala bonna abalwanira eddembe ly'abakyala. Kaakati kino ekibiina Bakyaliyo. kyatubuutikidde weba nga gye bali basituke. Abakyala basigala batono ate ba ku social media bano be mwalonda bajjuza ttooyi. Era bwe kiri. Be mwalonda bajjuza ttooyi. Bwe muba musaba mubakoowoola, osanga banaaswala. Mubayite. Tukowoola abakyala mwenna abali eyo Bambi bambi bamaze okukkuta obudde muyinza mutuyambe, okubayitira mu budde mutusaasire, obukya nga muyambe maama waffe. Nga bali mmanju. From day one at 15 years up to now 56 ng'ali wa muzeeyi, bakola bonna, teyajja na mwana yenna, tafumbirwanko walala wonna, bakoze n'omwami, naye omwami amugamba fuluma genda, n'ebintu bye bakola bonna abyagala. Era yamutadde eruzira Ng'agamba woba tompadde byapa ebyo ogenda kuvundira Luzira. Amaanyi ga maama, amaanyi ga maama ge yakola, yakola okuva ekisolo nadda ewa Pastor Tom Mutundwe, naddeka ebisingo Kabuga, naggwerera wanene Nalukolongo, mubadde mukimanyi mwenna. Maama waffe ng'ayingira mu kasooli n'atabula kasooli n'asetenga percentage y'obuwunga. Muzeeyi Wiriba gwayogera, maama we yali luddawa? Yali luddawa? So bannange, byebyo. Yenna yeetaaga omulimu gwa security atunoonyeeko. Ababbedde ngenda bbawaayo omwana wa security abawe ku security ennaku zino, abaweyo ku security. Ebintu bino kati ennaku ze byetaagamu eggaali, mulina okufuna eggaali, mubeemu n'eggaali. Gaali yennyini kuba Mubeemu kyebatukola n'eggaali. Olunaku lwe batwala maama. Singa waaliwo eggaali. Ate n'ekirala, mukyala Zubeeda, waliwo ekintu kikusobera. Poliisi, bwemuba temukima mutemu ng'omuntu si mutezi wa bbomu, mukima mukazi ayina byapa bye yakola ne Baabuuka bubuusi. Nemubuuka ekikomera. Ne mugwa. Abantu abasirikale 30 nga mulinga abakimwa. Ate nga si bakazi be bakimye omukazi. Kwaliko omukazi, kwaliko abakazi babiri. Nga nabo baabuuka kikomera. Abo nabo abali eri we baabuka ne bagwamu ne bakuba ekufulu, okitegedde? N'ennyondo, bajja n'ennyondo. Nga abakimye omukazi, lwaki mubanga abakimye omubbi? Ne bagulira emmotoka paatulo, Ne bayingizaamu emmotoka zaabwe. Kati n'eddinisa maama mwe yali mu boys quarter baagyasa. Baalyasa, baakuba Ate mwe luggi. Muteekawo ebintu by'entiisa mu bantu. Kati wemutwe mwagala abantu balonde nga bali mu ntiisa. Nze ekirungi mmanyi kimu nti okuzaalibwa kumu n'okufa kumu, siraba njasamira nga ntiisatiisa. Ekyo nkibagambiddewo. N'ekirala, mukyala Zubeeda, Ekyo nkibagambye. waliwo ekintu kye muzeeyi kyali mu kukola ne gurupu ye, tusaba era ne gavumenti weba esobola okukikomya oba kati bawandiika kiro kitwala omunaku bennyini Bakitayipinga, in fact nga kiri bakiwandiika, typed, eh? bakitayipinga. Oli Wiriba n'akisindika ku simu ya Bosco n'amugamba, olaba kyemuva okuwandiika, fe abawandiise oli yatukola ki? Yatuweereza. Nga biri typed. Kati ne baggulawo ne bagamba ffe tuwandikira muzeeri kiro tutwale omunaku. Balina engeri gye basobola okukinyonyerezaamu ne balaba Wiriba yennyini nnyini, bamuyite Anti omusango bamubuuze. gulimu otutema ekigambo, mulina nammwe oyiga okusala ekigambo. Mumanye engeri gye batutreatingamu eggwanga lino. Waba babasalako kigambo, nammwe mutandike ossala. Kaakati olaba Zubeera, twali tetumanyi mu kati lino eggwanga lyatuse kusala kigambo. Eh? Ffe nga tuli mu mazima, era maama wange agenda fiira Luzira lwa butamanya kukola ki. Maama wange amanyi ki mazima, tamanyi. Ave muhole maama. Ekisooka bw'akoma mumugambe nti kati embeera yakyuseemu ya kipambali. Kaakati olaba mukyala Zubeeda, Omupaatiri ali wano asooke amusonseke munda. Kaakati mukyala Ategeere Zubeeda, nti olaba kati ebintu bikyuseemu. Kati waliwo ne kino. Bw'aba kugenda mu kkooti kusala kigambo, agambe nti nze bandi ebisiyaga. Kati kankubire ne kino, mukyala Agambe Muzeeyi Zubeeda. Kamali adda ndi ebisiyaga. Temukkiriza kintu kyonna kubeera ng'ate musemba n'ekintu Kati kyonna. waliwo ne kino, mukyala Zubeeda, kyenjagala nkutangazeemu, okutulugunyizibwa kwa maama, eh? Muzeeyi yalwala ensigo Mwesiige ku ne bamugja ku kova, mmere nga emu, Bwe bamugja ku mmere emu ne bamugamba olina okulya emmere nga bajozezza emirundi n'emirundi. Zubeeda, emmere muzeeyi gye yalyanga, gye yalagira maama okulya, n'amugamba ndwadde ensigo, nawe olina okulya nga neno naawe oli mulwadde. Naye n'agirya. Ng'alya. Maama wammwe aliko ekikyamu. Anti lumu yavuunika esawani y'emmere, maama yaleeta emmere n'agivuunika ku dining, n'agikuba paba, n'amukuba ekikopo n'amugamba ogiddangamu n'ogiteeka waneeno. Bwaliko maama mwenda balina mukumanyi bamukubanga. Anti kyayagala ate Muzeeyi bwe bamukuba ku bw'omukuba, poliisi osobola yakola ki? omukuba. Osobola mukoonako. Olaba luli teyamukuba n'amuwayiza, kati amukubira eddala. Pozi ebyo Kamabuleko. byatandise. Kati nze sikyalina kisa ku bantu balimba. Muzeeyi N'agimuliisa. Nammwe nawe muzeeyi bw'oba omuyitako weekuba amenvu ogambe muzeeyi yankubye ebbi nga muyitako. Yagambye mbu nze yabadde anoonya nze munja kuma aha. Mukyala Zubeeda, Muzeeyi awaayiriza bwe mugamba. Yes. Mumuwaayiriza. Awaayiriza ddala Oyo oyo, baaba eh? awayiza, tewali kituufu Awaayiriza. kyayogera mu bulamu bwe. Waliwo Anti waliwo ne kwekubakasa. kino, Si kwekubakasa, mwekubakasa. Waliwo ne kino eno, mukyala Zubeeda, eh? Omusango yenna gw'okompitinga naye bwagukyusa bw'ogukyusa. Bw'agamba nti nno yankubye, mukubire eddala. Okitegedde? Yagamba maama Muzeeyi n'amugamba bw'agamba muze nti sijja kufa nomuwandiika nkuleke ku kyekitwala nsi omunaku, nga naffe nga tukiwandiika. Bw'agamba nti Nga naffe kati nga tukimuwandiikako. mugenda nga weekuba amenvu go gawulira, oteekamu ko kabbi akatonotono n'obagamba owulira bbi awunya ava munkuba, mbadde muyitako wali muzeeyi nankuba bbi. Yagamba Tabula ani? amenvu naye teekamu kabbi akatonotono kireme kikusse. Yagamba maama Ensi wetu Muzeeyi Museveni awo kati bw'otwagala. Wotwa abakazi betu tugenda baga kati batandika okukola. Kakati n'ekirala tubadde tusaba Kyova abakyala bo guno omulembe si be bali bano bamama baffe kati be baba bakinya. Baagala bayise etteeka erigamba mu mukyala talina kukola na musajja, nakyo tukimanyi. Hey, yakimugamba nnyabo ndi mulwadde, emmere genda gy'olina okulya. Maama we yaleeta emmere ye bw'oti n'agivunika ku dining n'amukuba ekikopo. Naye nedda, kati maama waffe asaba bwenkanya ave gy'ali. Ne bano ababiyingiramu abatutiisatiisa. Sikatagambe naye bamukuba akayise gundi wano dialysis amutandike. Ddala. Full Figure yagambye nti simanya Bosco n'ajjako mbu ekinankani. Naye omuntu omulwadde ali ku dialysis, Full Figure gwe mala gwogera bwogezi oba tewasoma ebintu ebimu biveeko. Omuntu omulwadde ng'oyo nedda. Full Figure nze namukoowa. Full Figure ekyo kyogera ne kamera endaba. Tukukooye, otumazeeko emirembe, famire gwagitabangudde. N'ogimalawo. N'ogimalawo. Mu kifo ky'okulungamya muzeeyi kyalina okukola, yagitabangudde. Yampisaamu eggaali, we yampisaamu eggaali terina yamuleeta, yeyeereeta, ate ye talinyonya waafunira, yeereeta. Kuba bwe namukubira ne mugamba munna gavumenti nti ffe engeri gye tuli aba social media nga ate tetukyalina bwe tugenda kuyamba abantu bano n'abakyala be twasindika bakiikirire abakyala balya mmere. Kati nze ebyange ebyeŋŋendo bagamba byebyo, bwe bakuba akasa kuba omuntu akasa. Ekirungi n'abamateeka kati nammwe mukola bye mwagala. Wabanga oli atambula n'abayaaye, tambula nabayaaye, abayaaye beesange beekube. Ono bw'agamba nti nno yanfuuyidde, gwe weekuba ebbi. Ono omwami mukyala Zubeeda twamunoonyerezaako ne tumumanya abeera Ntebe awo okusayida awo ng'edduuka mu Kitoolo ng'ewanvuuma, era ogenda muyisa yali azze omutta oyo, ogenda muyisaamu bamutunoonyezeeko. Abeera Ntebe, atera ogaba obulisiita awo ku kkubo. Kaakati awo kwolwo olunaku Bosco ye alimu munda, ate okumanya muzeeyi alina ejjoogo yali apaakinze ono omutemu Bosco yamukwata ne bamukuba ekifaananyi, then nadduka ne ku kyalo balanga Bosco agoba oyo omutemu. Kino ekiti yali akutte kyaki? Kati kugalula oli mutemu kanyama ng'ali ku geti kuli muzeeyi yasala seŋŋenge era waayitira n'abasirikale we yabayisizza. Anti muzeeyi akozesa bayaayi, mulina kukozesa bayaayi baba beemanyi. Naye nga lwaki muzeeyi ayagala otwala obulamu bwa maama waffe? Yakukola ki? Agala byapa muzeeyi. Maama waffe yeri teyakola, saawa zino alagewa? Emyaka maama gy'aliko 56, talina ntandikwa gy'agenda kutandika. Obulamu bwa maama waffe, muzeeyi ayagala byapa, adi mwe muddaawo. Ebyapa maama waffe teyakola, mukyala Njagala Zubeeri. kutegeeza ne gavumenti nti awe mwagala abakazi, ogwaffe gwakubakunga beerwaneko. Kitegedde bwebanga justice entuufu egaanye, mubaleke beerwaneko mu ngeri yonna esoboka. Bwekuba nga omukazi okukola kati alina kuvaayo bw'atyo, oli bwamukasukira bbi naawe muddiza. Mukyala Zubeeda, waliwo omwami ali mu kutambula ne Full Figure mu kamera, ali kuteekako sapeewo topi. Oyo omwami yagambye ye Genoani, yeeyita Geno, agenda yeeyita Geno. Yagambye nze nkola ekisemba, era ye Allen bwe mmukwatako nja mmusiba paka bw'alifa, era nagaawa wendagira yabyogera twalina. Nze nakutteko kimu ng'ali mu kutugamba Geno, naye mwali ne Full Figure mu gundi mweyo mu gundi mu videos ze. Yagambye Geno alagira anoonya. Geno, tomanyi kye baakutuma kukola oba nga ddala oli Geno, tomanyi mulimu gwo, omulimu gwo bakusindika waffe wa Kamaali. Gwomanyi Katonda yampa bbanga ki ku nsi? Kaakati oyo omwami naye tusaba bamutubuulizeeko. Nze we mba nga mufunye bwe nti ne tugaa tutuse mu mateeka, yennyonnyoleko bamugambe bwa Geno, ate nno twakutegedde ne byokola. Toli Geno, teri Geno, toli Geno, teri Geno, twakutegedde era n'essimu eyakubiriddwa ndowooza wagitegedde gye yavudde, era abeerawo nga naawe kimanyi recording zo tuziyina. Bintu ebyo mugenda bimpaako nno kubanga Toli Geno. Geno tolina byakkola, osiiba oyenjeera, oyenjeera ne muzeeyi kubanga yabasuubiza ekizimbe kya Kenera. Ne Full Figure. Geno, Geno, Geno. Banaye kambeerekereze ate ŋŋende nnyumize ku mboozi eno kagatto. Kagatta ategeere nti ate ekiri mu gavumenti eno kitabuse. Omanyi munnange oyo gwe mbuulira ebizibu byange ebya gavumenti ebeegaanye. If you want to see a failing government, etandisa kukinya abakazi. So Museveni, olunaku wali otugamba abakazi obawadde eddembe. Webale nnyo taata, wali otuwadde eddembe naye mwami Museveni vaayo. Nkiddamu, gwe bw'olaba omumanyidde ne sikuddamu, you're not worth my time. Bw'olaba nkuzzeemu ng'omanya otandise okutuukirira ku level y'abantu b'enziramu, naye gwe bw'olaba sikunyeze, you're not my level. Kyakubiri, siraba omuntu yenna nkubira akasimu kano wammanga, naye nno ebintu byayingidde bive, nkoze n'emisango egisinga wano, so siraba njasamira, nze ndi mulalamu. So mubitiisetiise bano bamaama baabwe be bagamba nti lyemmere gyendya kubanga ndi mulwadde wansi. Abo be mugenda okuyoola abasirikale Nga yamukuba asatu nga olupiira bakima mukazi alina emabega. byapa, nga mulinga abakima eyateze ebbomu n'afuna n'ekirala kino constipation. Kibeere ekyokuyiga eri poliisi zaffe. Poliisi y'e Nateete mweddeko, mukole omulimu gwammwe, ne poliisi ezifaanagana nga Nateete, do your job well. Si gwe mulundi gwange ogusoose okufuna complaint y'omukazi nga yagenda e Nateete n'aloopa ne mumulyamu olukwe. Mukole omulimu gwammwe gwe mwalayirira. Mukyala Ensi si Zubeer. yammwe. Mukyala Musiibe Zubeer. bulungi. Ne poliisi y'Ensangi, Nze poliisi y'Ensangi yajja n'ennonako ekiro ssaawa 4. Otakulaza arrest warrant ate Ne mugamba siina gye ndaga nange mukyala Zubeda nagaana ne mbagamba muntulise. Ne batambula ne bagenda naye nga bagambye Kamali yatunonye. Ntulisa. Okimye sirina muntu gwekwata amasasi go nkuba ndaga arrest warrant ombulye na kiki ontwalira nga tebayina naye nga bannonye. Webale kuba mukyala muvumu. Ne ŋŋamba sigenda muntulise. Webale kuba mukyala muvumu. Bino ebintu Saagenda. olaba kati eno ensi weetuuse bwebaba nga bwe butyo mugenda okuyisa abantu buli muntu. Kati abantu mumanye rights zammwe, kyekisookera ddala. Omuntu bw'aba azze okukukwata alina okweyanjulira. Webale nnyo. Munnange, bampita afande gundi okuva ku poliisi bweti, mbadde eno ye arrest warrant yo ku musango bwe guti, jangu tugende ku poliisi. You will go for a statement. Yes. Okitegedde? Even But you can cannot call come me. to my home and you start that stupidity mbu emmundu ziizaawo, yimuka tugende. That is stupidity, that is stupidity, stupidity. Musiibe bulungi, mweraba. Executive Media. Focus, innovate, succeed.